No, no, no! Bangi bangi filimu be batuusizaako Obwakabaka bwa Kyaggwe. Ye firimu etandika, firimu y'abaana Bannayuganda, firimu ya Kinnayuganda, ate nga firimu ya mulembe nnyo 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 nnyo. Tuleesa abazanyi bangi nnyo nga Namboze Sara, Nsiigo Samuel, Byamukama Moses, Katende Hassan, Nantume Shadia n'abalala bangi nnyo nga bwe tugenda obbalaba. Kali firimu weetandikidde side eno waliwo abakiise embuga. Ka? Ee. Tweyanziza. Kaseera katuuka nga kabaka n'atuulako n'abantu be, bw'atyo nga Naabagereka ali wali eri ebbalibbali n'essanga lya Mbogo. Tuwa ogw'okukuuma abantu bo. Ano bw'atyo omusajja mukulu asituse, y'omu ku bataka abakulembera amasaza agamu ku ago ag'amaanyi agakola obwakabaka bwa Kyaggwe. Ebimu ebitagenze bulungi. Era bw'atyo aloopa embuga. Abantu abatu Waliwo ebintu ebimu ebitasobodde kutambula bulungi. Otwaliza awamu, bantu batulugunya bannaabwe, bantu babba bannaabwe. Obuwala. Kabaka bw'atyo Ssaabasajja Namunsu Amagulu Nnyondo ali wali alamula. Kwata. Bantu baatuulanga ne bamuloopera ebivudde mu bitundu byabwe gye bakuŋŋaanira eba gye bawangaalira. Dde ezo ensonga ogenda zikwasaako emikono, omukono ogwa Kati bw'atyo musajja mukulu ono y'omu ku bakiifu, Chief Lutaakome, okubonya bw'atyo amubuulira ku bakyala bagenda bakwatibwa. Mu muluka gw'ennamataba. Mbwe ekiva Ennamataba kissa kinegula. Lyanga kyewalyanga abantu. Kyewalyanga ye chief akulembera Namataba. Naye nze manyi taata w'otuukidde. Kaakati kabaka ayingira mu nsonga okuba nti atawuluza abantu nga bano Nnyo. aba basoowaganye. Nga Mbu ekiri Ennamataba taata bakwata n'obwana obuto buno obutanneetuuka. Bw'atyo buli omu aloopa embuga eri Ssaabasajja Kabaka. Ayi Ssaabasajja Kabaka. Awangaale. Nzizza okutusisinkana. Firimu eri ku ntandikwa. Nga nyimuse okwewozaako. Nolwekyo nga nagiraba ke kaseera sembera busembezi tugende maaso n'entandikwa yaayo bulambalamba. Wano twakwata abakwasi b'abakazi. Kaakati bw'atyo omusajja mukutu kyewalyanga asituka. Twabakwata nga bava ku muluka gw'omukulu oyo. Annyonnyola nti abakwasi b'abakazi twabakwata bava wooyo. Kigambye Ewaani? bali bava wuwe. Ewuwe, abo bali wuwo. Ababbi abo ne batugamba bava ku N'ababbi be twakwata bagamba bava wuwo. Njagala sige mazima. Ah, ewaani? Njagala sige. Gundi ewaani? Obujulizi buli waggwe, Kyewalyanga. Omusajja gwo gwe otatwegendereza. Era saawa Maaso g'amagulu nnyondo, gwate nze nkulyawo nange. Hey! N'ategeeza omumbowa. Gendereza. Sooka otawuluza abakulu abo, owaayi. Walibadde oneegendereza. Abakulu beegudde mu bulago, buli omu alinako essaza lyatwala. Eh! Ensonga zonna Bw'atyo Ssaabasajja bulungi era n'agenda maaso n'okuba nga abannyonnyola. Naye nga bulijjo Gamba efirimu ya Kinnayuganda. Kuuma abantu baffe n'ebintu bya Bw'atyo n'abakyala ali wali ebbalibbali n'essanga lya Mbogo n'omulangira naye atuddeko side ate endala. Baffe. Firimu gambye eri ku ntandikwa, ate nga firimu ya mulembe nnyo nga bw'ogenda okulaba. Ebintu byabwe. Bangi Films be batutuusaako nate firimu eno bulambalamba. Era mubakubirize okwettanira nnyo pulogulaamu za gavumenti. Era bw'atyo kabaka agenda maaso n'okunnyonnyola abantu. Enkulaakulana. Ee. Okugemesa abaana n'okwe Pulogulaamu zinyingi nnyo, abataka abasinga bazitunulira kyamuli ne badda ate mu kusojjagana. Mubagambe. Bw'atyo saawa eno alagira babeere nga bakuuma obutonde bw'ensi. Bagende mu maaso n'okukuuma obutonde bw'ensi. Emmere. Abakyala babe nga abazadde bagemesa abaana. Sizza. Basuleko mu butimba bw'ensiri. Eza nti nno omulangira waali yakomyewo okuva. Era bw'ati abanjulira omulangira nga bwe yakomyewo okuva e Bulaaya. Omulangira y'ono gw'olengera. Zeeyo mutegeeze abantu baffe nga 2 omwezi ogujja. Bw'atyo kabaka alangirira. Babeewo mu bungi, wagenda kubaawo olukiiko tabamiruka. Era bw'ati abategeeza buli omu addeyo ategeeze munne n'abataka abatasobodde kujja. Mwebale kujja. Waliwo olukiiko olugenda okubeerawo nate, bajje mu bungi. Abankuumire. Era bw'atyo n'abasiibula Ssaabasajja. Firimu eri ku ntandikwa nga bwe nkutegeezezza. Bwe batyo ne bayimirira bonna, anti munne yennyini munnamunswa bw'abeera avaawo mwena muba mulina okusituka ate ne muba nga mumubuugiriza. Bw'atyo n'atambula yalamula. Bw'atyo yasooka okuvaawo n'ab'olulyo olulangira n'abambowa, ate nammwe abataka ne muba nga ate muvaawo mu lubiri. Firimu gambye eri ku ntandikwa, Obwakabaka bwa Kyaggwe yeri ku lutimbe nga bulijjo Ivan MC, nze nga nsibuka ku Pentagon Videos. N'omutindo. Tatwegendereze gwe. Kaakati nno bano baagala kwegwa mu bulago kyewalyanga ne tutaakome. Gwe nondoopa ewa kabaka, ngwe nze bandoopa abakazi, abakwasi b'abakazi basibuka wuwe. Eri ku ntandikwa eno bagiyise Bwakabaka bwa Kyaggwe. Kakati no side eno mu kyalo ewalawalako eyo Si yewakyali enzizi ezifaanana bwe ziti. Binoga sisi. Waliwo ajjayimba. Engele sajja sisi lyali. Bantu bangi nnyo bajjanga ku luzzi eno bannandiki emugga. Abaana abato bajja ne boolezaayo abamu engoye ne bazijjayo ng'ate zikaze n'okkala. Nelitugoba emisinde. Kati nno nga kyekyalo ekiriko mwana muwala ono. Kabana. Mwana muwala munyirivu okukamala ali mu kyalo eno, oyo ye ng'amanyiddwa nga Nanziri. Sisi sijja kubalya. Ano bw'atyo Nanziri azzeeko emugga, azze bw'atyo kukima mazzi. Bali abakulu sisi abakaba n'amaziga. Agenda maaso n'okuyimba bw'atyo nga bw'asena n'amazzi nga bw'olengera. Okunogayo ebi. Bantu bangi nnyo bajja ssebo, bakyalina enzizi ziri eno gye bayita emugga. Bantu bajjanga emugga ne basena amazzi. Ano bw'atyo ne Nanziri naye bw'atyo omu ku abo abasobodde okujja olwaleero okuba nti akima amazzi. Ku luzzi ajja ayimba n'ewaka addayo ayimba. Kaakati nabo ava okusena amazzi. Owaaye bannange ataani ono? Wanje. Nze Kabanga, ate gwe gwa. Ono bamuyise Kabanga. Bw'atyo Kabanga asanga Nanziri, Kabanga avaako mu nnimiro. Mbeera eri mukoona ne maama. Mukoona. Kakati no Nanziri bw'atyo bambi mwana muwala ono abeera na nnyina. Olina omubiri. Essajja lirina bode. Anti yenze Kabanga wa kuno. Bampita Kabanga. Nanziri. Wanje. Namwe amazzi mugakima eno ku Naabirye. Kaano ssebo amazzi nabo bagakima Naabirye. Agamu ne ffenna tugakima eno. Nina bye njagala okukugamba. Gundi ŋŋamba naawe mbu alina by'ayagala omugamba. Ŋŋamba mpulira. Kaakati. Kaakati nno wuuno. Newamwe enkuba etonnya. Ye Kabanga atandise mbu enkuba etonnya omusana gwaka. Ewaffe newammwe. Kale wulira bw'etonnya ewammwe n'ewaffe eba etonnya leka naawe. Nanziri alina by'abadde asuubira birala nnyo ate onazze mu birala. Ŋŋamba kiki onjagala? Gundi onjagala. Njagala okukugamba. Kye njagala okukugamba. Ekyo ky'obadde azze mu byakwetooloola. Mpiriza okuŋŋamba. Kuno tusimba ebijanjaalo. Mbu ffe eno tubaza ebijanjaalo. Omanyi nze ekyasinga era okulima muwogo. Ate si kye kyokka nnima muwogo omulaba ono nze amulima. Kati nno laba enkwana y'ekyalo. Gaayi takwanangako bukyanga abaawo. Siru siru. Nanziri yawulira nga n'amaanyi gamuwedde. Taka otagana omuntu akulabirira. Mulina. Nina namugenyi mwannyinaze. Amugamba weetaaga akulabirira aweza mwannyina. Si bya mwannyoko naawe ŋŋamba omuntu akulabirira gwe weetaaga. Akulabirira namugenyi by'atasobola. Mbu alina muganda we, alina ne kyaliwe mugenyi. Mujjukidde. Alina muganda we namugenyi. Mukwano gwange naye Kabanga kati ekidomola kimmenya kano. Kaakati Kabanga agamba nti ninayo andabira ninayo omulala ninayo mukwano gwange naye kati kankuwa ekikajjo ndowooza. Bannaye. Ye nno by'abadde amugamba bibadde birala. Nanziri abadde alina by'ayogera birala nnyo. Kabanga takwananga ku mukazi bukyanga abaawo. Nnamugenyi taweera. Naye Kabanga. Mbu abeera ne Nnamugenyi. By'oŋŋamba tebitegeerekeka. Nga tonagenda. Nange ngenda waggulu awo. Kati jangu onsitulireko ne ku kidomola nno. Ate naakulaga nti ebikajjo nga nkusi. Kaakati nnono ye Kabanga. Kawali waggulu wali. Kabanga ssebo ennimiro y'eri eno musajja mukulu gy'alimira. Akulabirira bannaye. Naye mbutuufu weetaaga akulabirira naawe. Ng'onyiiza. Laba abakyala ayagala kwewandiisa mu bwangu ddala. Akula nga tuga tukayimba katwesuumi wamira emmere. Anti wulira obuyimba bw'ekyalo. Labeko. Kabanga musajja alima ebikajjo, alima muwogo, kale ye ku kyalo abeerako bw'atyo. Talina buzibu na muntu yenna. Bikakasesa. Lwakuba kalina empisa embi. Kakodo. Kakodo. Kaakati olaba. N'asooka amulengeza emmanga eri ewali ennimiro ye gy'atera okulimira ebikajjo musajja mukulu ono. Eyo. Ebyo bikajjo bibyo. Ebyo byonna bikajjo byange ne bw'ogendayo n'onooga tewali ajja kukukwatako. Awo wonna. Era bw'otuuka awo gwakubuuza Kabanga. Anti owulidde, Kabanga ye password bw'oba weetaaga okulya ku bikajjo ebyobwereere. Ah, ngenda kukulaga ekkubo erigenda ewaffe. Firimu ekyagenda maaso era nga eri ku ntandikwa nga bwe nkutegeeza. Kakati woba oloota ani? Kabanga. Kano owulira. No. Wulira ebyekyalo. Kabanga. Ate ensanafu ne wakuluma ani? Kabanga. Ne woba oyagala bikajjo. Mbu ne bw'oba oyagala bikajjo. Kabanga. Password Kabanga. Oyo no Kabanga sajja naye yeebererako ku kyalo bw'atyo. Bwe bwakabaka buno bw'olengera bwe nakutegeezezzaako edda babuyise bwakabaka bwa Kyaggwe. Kaakati tukomoka ate ku Lubiri sayidi eno. Bano be bambowa abateekeddwa okukuuma nate abantu b'obwakabaka bwonna okuva eddala ku mulangira oba n'omumbejja ne kabaka yennyini. Bano be bayiteekeddwa okumukuuma. Kati bagenda maaso n'okunyumya emboozi eziri wano za buwala. Firimu ekyagenda maaso era nga ngenda maaso n'okuba nga nebaza abo abasobodde okutukwasizaako firimu eno kuba nti ebaawo nga director Mr. Tezi owa Rocco Gardens. Baba nno bakyali awo ng'omulangira bw'ati ayingiddewo. Ye mulangira mu bwakabaka buno. Maliriza bye mbadde nkola. Kati engeri gy'amaze ebbanga eddene ennyo e Bulaaya alabika ke kaseera alambulelambule mu bwakabaka buno kubanga ye musajja omulangira yekka gwe balina mu bwakabaka muno alindiridde namulondo y'abajjajjaabe. Nambulelambuleko okwo tulabe. Kati ssaawa eno ategeeza abambowa bateekeddwa okumukulembera ate agende maaso n'okulambulalambula amanye bantu ki abali mu bwakabaka buno, nkulaakulana ki etuuse etuukiddwako mu bwakabaka buno. Ye mulangira Ssempijja Gerald Mugenyi amannya ag'obuzaale nga bamukulembera ssaawa ya kulambula bwakabaka buno, bwakabaka bwa kitaawe. Ebyo nga bikyali awo. Mukimanyi nti akasajja kano Kalutankome katulira mu ddiba ng'omusege. Kaakati bano nabo baaba n'eno batandise okukaayana. Gendereze. Nagambye buli omu alinako essaza ly'atwala. Kaakati bafunyemu obutakkaanya. Mu maaso ga Lutankome mu maaso ga kabaka aswazizza munne. Balina abakwata abakazi gwe tu. Mwewuunyiza nnyo. Mbusebwa abakwata abakazi basibuka woono mu ssaza lye. Twaba nti awo kampayiriza nnyo. Simanyi kye mwakakola. Sajja abeeno mu byalo. Obuliwo. Sajja batambula eŋŋendo ogenda ku Lubiri Sirika nnyo. n'okudda ewaka. Sirika nnyo. Bagamba munnabwe naye naawe osirika nnyo olimba. Kubanga tali mu lubi nga Ssaabasajja Kabaka ayogera. Musajja muleke. Mutuufu asirike. Mutuufu asirike. Nze nnyina okwogera. Mulimu ensonga ezimu nga oba teweetaaga kwogera oba tolina nnyo byamakulu by'oba olina kwogera. Naye bagamba maaso ga Kabaka buli muntu aba alina okuvaayo n'abaako by'ayogera. Ate nakoze ki? Musajja gwe wali badde otwegendereza, wali badde otuvaamu. Mu maaso ga Kabaka ogamba nti ono ye. Nze nina okuboogerera. Tuve mukwate ne. Kaakati nga bamutegeeza gwe wali badde otuva namu. Kwata gago. Buli omu alina okudda mu ssaza lye. Naye nno batambuzanga bigere. Ssaza nno muganda wange. Kuva wano na wa otambuza bigere. Togeza n'ongoberera gwe kasajja gwe. Ono ye babyawudde. Tebakwataganira ddala. Naye naawe onvuddemu bwe tubeera. Abo nno nga be bataka aba Kingsmen abakola obwakabaka buno. Naye sajja bano abanneekyangiddeko. Kaakati nno omusajja twasigadde asiraanye. Gy'alaga mu ssaza lye wakyali wala. Ate nno naye mu kugendayo atyayo. Kaakati olaba obudde bwe bugenda bugolooba buyinza okuzibirako mu kkubo nga naawe okusula nawe wennyini toyinaawo. Kansitame wano. Wayi, kansitame wano ninde akwata gye ndaga. Ndowooza gwe naagenda naye. Mpulira ne mu kkubo mwennyini mulimu abasezi. Kamulinde. Sisobola kuta. Bagende banzitire wano. Kubanga naye kennyini amakubo agatya. Bagagala. Amakubo, ebiseera bino ebyedda eby'omu kyalo eyo. Siyinza, siyinza. Okusanga ennyumba mayiro na mayiro. Kati nno aba akyatudde wano. Lutankome. Lutankome. Tuuka waka. Tonnatuuka ka. Kale ate wulira bw'obuuza. Onsanze mu sitansani ate ombuuza oba sinnatuuka waka. Tugende ffenna. Lutankome tewali amwagala. Nga tobayambalanga mikalabanda. Ndeka naawe, tondeka naawe, tugende ffenna. Owaaye mutaka munnange. Bwe bwakabaka bwa Kyaggwe. Kakati nga ye mwana muwala gwe nagambye edda ye Nanziri. Muwala yakuzibwa mu mpisa. Kitaawe yafa dda, bw'ati abeera ne maama we. Mirimu agikola bulungi nnyo, akeera n'akima amazzi, n'agenda n'atyaba enku, kale n'akola emirimu gy'ewaka gyonna gyonna nga nnyina bwe yamukuza. Bw'ati ava kutyaba nku, enku z'eno mu kyalo bazijja wala mu kibira. Kati bw'ati ajja atambula mpola mpola. Ajja bw'ati atambula, ye omuwala omubalagavu ku kyalo kino. Kugambye bamuyise Nanziri. Ye Nambooze Sarah amannya g'obuzaale. N'enkuuze ku mutwe bw'ati ajja atambula. Kaakati kumbe n'omulangira naye ali ku kyalo alambula mu bwakabaka bwa kitaawe. Aba agenda. Hey, abayi! Hey, hey, hey! Gyebaleko. Nnyabo gyebale. Kale nnyabo. Bakuyita ani? Ah, mukama wange. Oye Nazi. Oyo nno bamuyita Nanziri. Olaba waliwo twakuyisiza ku muti omunene guli eri. Enyumba eri. Omumbowa bw'ati akulembedde abambowa ng'amulagirira bulungi Nanziri ono w'abeera. Lindako todduka, lindamu katono Nanziri, ate ogenda bugenzi. Mulangira ayogera ate ogenda. Ng'abategeeza mumwetikkireko. Katukuyambeko. Nanziri abiganya, tofaayo, tofaayo Nanziri. Mukazi omulungi weetikke nga ffe tuli wano. Katukuwerekereko. Kaakati ssebo mulangira tatandise kuba manda, atandise okuwerekera ku Nanziri. Tamanyi Nanziri oba abeerawo oba wa, naye ng'omusajja wa mugambye wali eri ku kiti ekinene we twayise, oyo omuwala waabeera we bamuzaala. Njagala kwagala, njagala kukola. Bw'etyo emboozi n'egwa amakerendo, omulangira yeegombye omuwala ono Nanziri. Nanziri agamba ate bino bye biki bannange. Ano nga tuvuddeko kaate sayidi eyo tuddako ewa Kabanga. Kabanga naye omusiru oyo Nakabaale namugambye ndi wano ku muti gwe baatema nakati tannaba kutuuka. Omusiru oyo mbw alina mukwano gw'enfanfe ye Nakabaale. Kati nno yakedde kulima, nali mu kulya bikajjo, kati alinze mukwano gwe tamulabako. Nga naye n'akawala ako kensanze mwana. Lwakuba kakwano kange naye mwana si kangu, manye abawala si bangu naddala bano abawala b'ekyalo. Bazibuzibu bazibu ddala. Kati aba ali awo nga mukwano gwe Nakabaale. Gwe, oh, mama nnyabo omusezi! Oli musiru musezi waawo emisana. Embwa eno jangu wano. Ono nno nga ye kyaliiwo amanyiddwa nga Nakabaale. Adduse emisinde musajja twalo abadde mu birooto. Musajja amugwiridde mu birooto ye kyaliwe gwalina ku kyalo kuno Nakabaale. Mwana wabula oba ono ddala tekijja alya. Eno alya muwogo, eri alya bikajjo, oyo ye Kabanga. Kati ssaawa eno abadde ali mu birooto, aloota omuwala omubalagavu Nanziri. Nanziri. Mbadde nva kulima bwe. Akani nkubule mwana mbadde nva mu nnimiro nnima ne nkasanga akawala n'okagamba biki? Ewammwe enkuba etonnya n'aŋŋamba ne. Wulira nno. Mbw akabuuzizza oba enkuba etonnya oba omusana gwaka ewaabwe. Oyo ye Kabanga. Nabiri nekaga nga kiva eno. Kabanga talina bigambo byonna biri awo biyinza kukwana mukyala. Kale laba embwa eno. Nenkagamba bwe kaba kaloota tekakuloota. Kaloota Kabanga. Anti wulira. Kabanga. Ne wama nkizudde. Kabanga ye bw'atyo ze embeera ze. Nkitegedde. Obulamu engoye. Ano Nakabaale agenda okulaba ng'ono Kabanga alabika. Bw'oba ng'onaakwana omuwala weetaaga okukyusa ku nnyambala. Si ekyo kyokka. Kuba kaakati munnaye ennyambala gy'oyambalamu yokka. Aleko bulungi. Emalamu n'amaanyi eswaza n'oswaza. Njagala omugambe ekigambo ekyo, omugambe omwagala. Era amugamba nti bw'oba olabye omuwala oyo omugambe mwagala. Nze nali njagadde ku muntu nze kweri. Naye era nja kagamba mwana. Ngenda kuteera wali eri, ngenda zireeta tugwe tofa. Kaakati engoye ezoŋŋambye zo nzifunye ntya? Nga nziragako nina mugenyi. Kye njagala. Akati omanye ekirala. Ono ye master plan we Nakabaale. Nabeera mukyala wo. Nange amugandi kaakati nze mmanyi gy'atuteese. Oyo omuwala bw'akkiriza n'abeera mukyala wo Nanziri, nange ng'onseetinga muganda wo. Nafa. Namugenyi. Nze nina omukuuma. Naye ankuume. Ono nnyina ne kitaawe baamulekawo ng'alina okukuuma muganda we. Tamukkirizaako muntu yenna. Oli musiru, osula otya ne mwanyoko mu nnyumba ate ng'olina omukazi? Eki? Kati onaasula otya ne mwannyoko mu nnyumba ng'ate olinamu omukazi? Bw'onoomala okuwasa gwe nga muganda wonna mugenyi omumpa. Dda ku njebe zaffe gwe. Kaakati be bano ab'omukwano ababiri b'olengera mu bwakabaka buno, obwakabaka bwa Kyaggwe nga bwe nkutegeezezza, ye Kabanga ne munne Nakabaale. Labe gasiya. Mba ya ku kyalo. Ono bw'oyogera ku muganda we Namugenyi, ebisigadde awo wo omukwano guba guweddewo. Nakatambula kajagira. Tayagala ayogera ku muganda we. Mbu kitaawe ne nnyina baafa ne balekawo muganda we nga yateekeddwa omulabirira. Kati sayidi eno gano maka ga chief. Ono chief waabeera Chief Lutaakome. Emmere eno mbadde maze ogisaayo ku mmeeza. Ngitaddeko. Ana emmere yayidde dda. Bw'atyo Chief Lutaakome y'omu ku bataka be tulina ku bwakabaka buno. Ava kusenya mannyo, omanyi bali abasajja ab'omu byalo. Amannyo baagasenyesanga buyuukiyuuki. Omanyi akayuukiyuuki? Ana waka ayina abaana baabano, musajja muzadde, musajja mukozi wa mirimu ddala. Mirimu ogwogwo ddala ogwa Ssaabasajja yaguwulira omulanga. Musajja muzadde abaana weebali, naye obuzibu we buli nti ono ye taata alya yekka. Anti mutaka. Omutaka alira mu sefuliya zino ennene. Abaana balaba nga mzeeyi alya. Dadi, dadi, tuwe emmere na muli balalu mugende eri muzannye. Eno essaawa si yakuzannya. Mutuule eri, saagala kuntawanya byana mmwe, mugende. Katonda wa oye mutaka Lutankome. Ke mwagala okujja okundyako. Kawunga ke katini baana ke baagala okulya. Ano Lutaakome addidde akawunga akaliira ku binyeebwa. Omanyi ba people mwana. Buli omu alina endyaye. Mbaatu? N'asooka ayita Mbaatu. Mbaatu? Awaka ayinawo Mbaatu. Mbaatu. Mbaatu ye muwala we omukulu. Mwana wange, emmere ebyo bireke. Taata. Mane manya ngamba twala. Kaa bintu si byatwalayo mmere. Sooka odde sayidi ya wano eno Mbaatu. Mbaatu ye muwala we omukulu. Kati taata ono alina kye yazudde mu lubiri eri kuba y'omu ku bataka ba Ssaabasajja. Nnina essanyu lingi. Ate alaba muwala we akuze. Mwana wange ndi musanyufu olunaku olwaleero. Kati ssaawa eno taata ategeeza muwala we engeri gy'asanyuse ennyo. Taata mmanyi. Mwana wange nzani? Gwe chifu mu lubiri. Ndi ani nti mu lubiri oli chifu? Iye. Omulangira yakomyewo. Kaakati omulangira yakomyewo okuva e Bulaaya. Ndi musanyufu nnyo. Era taata essanyu ly'ayina ly'amaanyi nnyo bw'aba ng'omulangira yakomyewo okuva e Bulaaya. Ayagala muzaana. Kati omulangira nga bwe yakomyewo anoonya muzaana. Ekyo kye Bwana buno mwenda baka naye bwana bakundira mmere nsooke ngiteeke mu nkwawa. Gikwese. Obwo buto bwe buntawaanya nnyo. Mugende eri. Taata ayina omululu. Muzaana. Iye. Ssaawa eno omulangira nga bw'ayagala omuzaana alaba muwala we atuuse. Ewa? Ewa ki wange? Muwala we atuuse. Ani ateeyagaliza ng'obadde chiifu eri mu lubiri lwa Kabaka, obadde mutaka? Bavunnamira balina ebitiibwa. Nja singa obba omutima gw'omulangira. Kati ssaawa eno amugali gwe bw'obba omutima gw'omulangira oba omaze. Omulangira. N'ofuuka omuzaana. Oyagala mutte. Muwala we musiru muzibu. Amubuuza omulangira omutima ngubbe ntya? Ŋŋende mutte? Kwe nti aa, si byakumutta. Weere omuzaana ow'omulangira. Nze mbadde njagala gwe obeere omuzaana. Omanyi bw'obeera omuzaana nze kye mba nfuuse nga taata wo. Kabaka waaviirawo bw'ati. Mulangira yabafuuse ali. Taata ategeeza Mbaatu. Kabaka. Ndi ssaawa eno muwala we bw'aba nga alinaanidde omulangira. Taata w'omulangira bw'avaawo okusabasajja, omulangira butereevu y'atuula ku Nnamulondo. Gwe no ba people babala ebintu bingi. Entambula nakyo. Okindi. Kati ssaawa eno akiraba alina okukwata muwala we ono amutwale mu lubiri. Atandike okumwanjulayo kubanga akiraba omulangira emyaka gy'alimu anoonya mukyala, abaana nga bakomawo. Naawe taata tuwe. Ki kino nkireese? Bw'atyo omuwala we ng'aleeta Mugende mu- ekikapu kye. Ayi, mutuule awo. Mutuule awo. Taata alina omululu. Bwe kunaaba kufiseeko. Ye mwami Lutankome. Lutaakome. Eta. Bya Mukama Moses amannya g'obuzaale. Baleke bagende bazannye. Babeere awo. Kati kino nkireese. Kati no bw'atyo muwala we ng'aleeta kikapu. Taata alina ekikapu kye mu nnyumba. Akalabo kano okalaba. Kaakati Aha, livudde ku ntobo ya mutima gwange. Ng'akwata epaapaali mbu livudde ku ntobo ya mutima gwe gye livuiridde ddala ng'ali wa muwala we. Ali. Paapa ne Ali. Eh, paapa. Mbu kino ekibala kikolebwa amannya abiri, paapa ne Ali. Kano. Omu mukatuliki, omu musiraamu. Kaakati kyekirabo kino kyenkuwa. Asiimye. Kasiimye. Eh, Kati nange naye nze taata. nange njagala onkolere kyenjagala. Kali nga bw'amuwadde paapaali, Njagala. naye alina kyayagala. Mutima gwa mulangira. Taata kati oyagala mutte. Gwe kasita owangula omutima gw'omulangira, sigambye kumutta, oli mulalu. Eh, Naye eh. mwana, Ye taata. Ebirabo byonna mbikuwadde. Taata ebitiibwa byonna abyeyagaliza eri mu lubiri mutaka. Bulizo. Kati ayagala abeere nga ye taata azaala Nnaabagereka mu lubiri. Taata buliwa. Baatulagidde tukuŋŋaanye abawala bonna bonna. Saawa eno babategeezezza bateekeddwa okuŋŋaanya bwe akaseera kaatuuka nga bateekeddwa okuŋŋaanya abawala bonna ababalagavu mu bwakabaka buno, babatwale mu maaso g'omulangira. Mu abo omulangira mwateekeddwa ate okulonda omukyala agenda okubobeza ettooke, alibeera queen mu biseera eby'omu maaso. Kati ebiki? Tugenda mu lubiri, tugenda tuteekayo endongo. Kaakati taata agamba mu lubiri egenda kubaayo endongo n'eŋŋoma zigenda kuwuuna. Embeera mwe tuli. Gweno ennyumba ekusanyusa? Ah, tensanyusa. Kaakati awo. Alaba muwala we yagenda ositula embeera yaabwe eno ye investment gy'alina. Abantu bateredde bakuŋŋaanye mu bitiibwa, bazze okulaba Kati ayigiriza muwala we. Mukyala waki w'omulangira. Bw'otuuka mu lubiri eri ng'eŋŋoma zitandise oba ng'amazina gatandise, kati ngenda kukulaga by'ogenda okuzina omulangira okuba nti akumatira. Simanyi kuzina. Situka, situka mwana wange. Muwala ye ebyokuzina tabimanyi, ng'eno eno mu byalo teriyo wadde kaleediyo, teri wadde masannyalaze, kale gye babeera eyo. Eringa njagala. Kati ayigiriza muwala we mbu ogenda kuzina bw'oti, okiraba, okiraba. Nnyo omuziki, eh, ng'osunda ng'osunda Osunda, osunda, osunda ebbeere, osunda akabina. Ozine. Ozine. Soga omulangira wali. Okkiriza muwala yenna kumukuba ng'asemberera wali omulangira. N'ozina n'ozina. Taata Owuza, n'ozina awo n'ozina. ozina oyawuza, ozina oyawuza, bw'otega akamasu okitegeera. Mbaatu. Bw'onootega akantu obulungi bw'oti, mulangira n'akulaba, teri muwala ajja kukusinga. Buno obwakabaka bw'ekyaggwe mbwekole ki? Mbwefuge. Bw'atyo ye taata akimanyi nti muwala we bw'anaafuuka Nnaabagereka, Amazina. obwakabaka bubeera mu mikono gye. Sooka onyenye muko. Ogambye taata nzina njawula. Ozina n'ozina n'oyawuza n'ozina n'ozina n'oyawuza. Anti wulira. Ah, ekyo kye njagala. Ye taata wa Mbaatu. Kati mwana wange, ekyo ky'olina okukola kutumbi kusitula mabeere kuzi. Anti olengedde taata ayigiriza muwala we obukodyo bw'ateekeddwa okukola okutega obulungi akamasu bw'aba nga yeetaaga omulangira abeere ng'amuteekako abiri. Nga nange ntandika okudi. Ye taata mwami Lutaakome. Gambye firimu ekyagenda mu maaso. Okuzaala kujagaana, okuzaala kujagaana. Anti wulira. Oŋŋamba nze ngende nzina, lwaki ogenda ogenda n'onzinirawo? Kuba gwe omanyi. Kaakati andi wulira. Omulangira ayagala Kati gwe. gwe omanyi. Ah, kati gwe nkyo kyenkutendese nayo ky'oba okola, nze mmanyi gano g'olabye njize. Ogamba otya Musiraamu Feeds? Musiraamu Feeds Center. Eh, weebale ku kyotukoledde kubanga firimu eno y'omu ku abo abagitaddemu okuba nti ebeerawo. Okola ekyo. Lexus Club Namataba, the director mayor kenyini tukulamusizzaako nnyo, weebale nnyo kubanga firimu eno naawe okoze kyamaanyi Baana. okuba nti ebeerawo butereevu. Ekikapu kizeeyo. Eh, Ekikapu kizeeyo. Nabagambye mutuule wali. Namujali Douglas, naawe bw'otyo tukwebaza. Ati taata agenda maaso n'okulya, abuulidde muwala ebiki byateekeddwa okukola bw'aba nga yeetalaba ekikopo kya taata, bw'aba yeetaaga okuwangula omutima gw'omulangira. Bwe batuuka mu maaso g'omulangira, byateekeddwa okukola byonna bimubuulidde. Bwe ozina oyawula, ozina oyawuza. Kaakati ono ye Namugenyi. Namugenyi ye muganda wa Kabanga. Bakadde baafa dda, abaana baasigalawo babiri bombiriri. Weebaka. Kati Kabanga asanga Namugenyi yeebase mu ttuntu lino. Ndiko essanyu lyange. Leero nazaali n'essanyu. Owai. Yakedde kulima, kaakati leero akomyewo mbw alina essanyu. Nina ekinyiiza ne kinsanyusa. Ate kiki? Nakabaale. Nakabaale si mukwano gwa. Ebimusanyusa birina n'ebimunyiiziza. Ekimunyiiziza ye Nakabaale. Nfi. Ate akukoze eki nti mukwano gwe mutambula? Ansanze mu birooto byange. Abadde alina ebirooto ebirungi mu byaloota, Nakabaale n'amugugumula. Mbadde nva mu nnimiro. Kaakati Munnange nga nsanga akawala. Kaŋŋambye ke kannanziri. Ategeeza muganda we Namugenyi akawala ak'omulembe kali akanyirira okukamala ka Namugenyi sorry Kananziri kasanze. Nange nanyumiza akani Nakabaale byonna ebibaddeyo. Mbu ate bw'anyumiriza Nakabaale, Nakabaale n'amukyankalanya. Aye nga munyumiza. Bwe munyumiriza Nakabaale nga ngamba akampadde. Akakuwadde. Mbu ye Nakabaale akamuwadde bubi. Kale ate ki ekikunyiiza? Tulina omukazi. Bakuwa batya omukazi n'omulekayo? Kaakati kaŋŋambe mbu tulina omukazi naye ate amuleseeyo mbu gwe bamuwadde naye ate n'amumuwadde tamuyinaako luganda. Akuwa omukazi omulekeyo. Kaakati bakuwa batya omukazi ate n'omulekayo naawe? Oba olina okujja naye n'otandika obeera naye. Awo baba tebakuwadde ssebo. Anaasula Anti mukazi wo oba olina okujja naye. Kati ate muleete wano asule wa? Asule naawe waba mukazi wo kati gwe basobola okuwa omukazi. Kati anti wulira. Kati gwe osule wa? Nsule ati gwe ofunye omukazi. Kaakati ye agamba nedda sigenda kukkiriza mukazi oyo kuba gwe tolina w'ogenda sula. Bw'ajja gwe ate tolina wasula. Oba olina okujja naye. Anti kati Nanziri mukazi wange ne Nakabaale naawe ffenna tuli ba mukwano. Kabanga. Kaakati Kabanga ye engeri gye yakulira mu kyalo muno. Ebintu ebisinga tabikwasaganya bulungi. Kati maze olaba gwe ne Nakabaale mufaanagana temutegeera. Kati gwe Nakabaale agambye akuwadde omukazi n'omulekayo. Mbu Nakabaale amuwadde omukazi naye nga n'amuwadde omukazi tamuyinaako wadde oluganda. Wange. Kati gwe Nakabaale akuwa kyamagezi kimbabuulire kuyiga bumiwa neeno kuyiga simanya. Anti wulira. Agenda okulanga n'ono muganda walabika taamuyambe. Sooka okomewo. Gwe gundi sooka odde naawe. Kugamba. Kabanga eyo emboozi agiggadde. Emboozi agiggaddewo eyo. Ono ye muganda we Namugenyi bwe bateekeddwa okubeera bombiriri. Ate mbu Nakabaale amuwadde omukazi ate omukazi amuleseeyo. Kale n'owulira bujwanga oyo. Kaakati maama ono gw'olengera ye maama wa Nanziri ali waka ali mu kuwaata mmere. Mwana yakedde genda kutyaba nku, yasoose ku luzzi n'agenda n'atyaba enku naye n'okutuuka essaawa eno tannaba kukomawo waka. Kati maama embeera bw'eti emweraliikiriza mukazi wattu eno naye embeera gye babeeramu mu kyalo eno nga bw'otegeera ebintu by'ekyalo. Kino kye kiyungu. Olabye ekiyungu? Maama laba omwana yagenze mu nkutakoma kati kumbe manyi bagambye enkwana mbi essa migugu. Kaakati omulangira ku luno yeetisse enku. Mama ajja kuwulira. Naye nkwagala. Alina ne ba bodyguard se babamutambulirako. Maama. Maama munnange. Maama ye Nanziri. Maama. Maama nnyabo. Woowe. Ate bano. Maama. Abalinga abazungu. Maama yatyamu. Bw'atyo omulangira gy'asembera. Nga ye mulangira alindidde namulondo ya kitaawe. Agani mbadde ndi muno nambula Kyaggwe gye nsanze Nanziri oyo gw'olaba ne mwegomberawo. Ate omulangira talina byegambo bingi. Mugenyi lwaleero tugenda kufisaawo akadde tufune olunaku tujje tubakyalireko. Kaakati ssaawa eno amugamba tugenda kujja tubakyalire maama. Era beera bulungi. Nanziri beera bulungi ngenda kujja nkyale mu butongole. Mubeere bulungi. Mulangira ali ku muyigo gwa kunoonya aboobeza ttooke, anoonya lubiriizi lwe. Kaakati bw'atyo ng'atambula. Maama nno bino teyabitegedde. Gwe kaakati sooka ojje wano. Wangi. Sooka ojje wano nnyinyonnyole mwana wange. Mbadde ndeeta nkwera. Maama era. Maama gwe yatumye enkwa ze n'abantu baatategeera. Azaalidde emiteeru. Ndi mukazi munaku nabwefaanana. Maama ye nalaba mukazi wattu munaku alabye ddala nga Nanziri. Amuleete amusombedde mitawaana. Agambye maama. Maama munenze mbadde namugambye omusajja ndeke. Maama maama. Maama alabira ddala. Kiraasi tezikwatagana, kiraasi ye baavu nnyo nga bw'okiwulira. Maama ayambala ziri ngoye zikade. Kati ate gw'aleese aleeta omusajja omugagga atategeerekeka. Komawo. Nakukuza bwe nti. Nedda maama wanku. Maama ye nno omukazi wattu yatya buti. Alaba omwana agenze mu maka g'abagagga n'agenda anaawuuza abagagga. Mama nganye ne baba. Akimanyi bulungi nnyo nti omugagga tasobola kwagala mwana wa mwavu. Ye maama. Totuulidde bunaku bwaffe bwe tuliko. Nazi tomanyi nnaku yo. Nazi si bwe nakukuza. Ekiri wano. Ekikubeezezza mu maka g'abagagga tosobola kugaanako. Maama ndayira sinagendako. Mukazi twagamba sinagenda maka g'abagagga maama. Mama nze musanze mu kkubo. Omanyi olazadde emiteeru mwana wange. Mama nze musanze. Maama alabidde ddala emitawana gyazze dda. Omwana bw'aba bizibu aba abireese. Akimanyi bulungi nnyo nga bwe bali baavu nnyo bambi, tasuubira mugagga yenna asobola kwagala muwala we. Kuyisa emirundi emeka? Mwana gwe onzalidde emiteeru. Egyo maama yagirabanga miteeru. Mbu mulangira nze era nze simuwuliriza. Maama eno nga ye maama Nanziri. Ozalidde emiteeru Nanziri. Nze mbadde neetisse enku zange maama. Nabyogeza oku simanyi olina emikwano emibi. Nedda mama nze sirina mikwano, sirina mikwano mibi ku kyalo kuno nze mama. Mama sirina mpisa mize, mbadde nva mu nku ne mbasanga mu kkubo ne bampamba. Bw'atyo omukazi twagenda maaso n'okunnyonnyola maama engeri gy'asinkanyemu omusajja oyo. Maama bamuwambye na buwambi n'enku ne baziwamba, namugaa tugenda kukuwerekera paka waka, naye nga talina kyakikolera mukazi wattu, yakkiriza ne bamuwerekera. Kaakati tudda mu lubiri. Kaakati sayidi eno be bano abaana abawala abamu ku abo abato abali mu bwakabaka buno, buli omu yeegwanyiza mulangira. Kale ate mbu baawulidde mbu ate omulangira alabika yaleseewo bano abaana abawala abaawano, mbu n'afunayo akawala eyeeyeeyo ke batannaba kutegeera ke kaani. Baba nno bakyali awo nga ye mulangira. Buli muwala kati yenna ku kyalo kuno yeetega mulangira. Anti munnange baawulidde nti omulangira anoonya. Kati anti owulira Saturday eri ejjo olinako gy'olaga nti ye nnina, ate enaddako nayo era nnina. Obuwala buli mu kumwetega saawa ena nti anoonya munnange. Bonno bano tebamanyi nti omulangira yafunye dda. Baana mmwe mubadde mutya? Mbuye bagundi mundeke. Mulangira sooka ojje naawe, ffe tuli baana ba kibuga, toyinza tuleka wano n'ogenda mu kyalo. Oh, awo yalimba, tayinza kuleeta kannakyalo nga ffe weetuli. Oyinza obikkiriza gwe naawe? Anti laba guno omulembe gwatabuse gwafuuse gwakwetega. Laba nno ono mbw'onsinza ki, gw'onsinza ki? Ate abaana ab'obuwala tewali akkiriza munne nti alina kyamusinga. Oli ne bw'aba olabira ddala nti amusinga, ye alaba talina kyamusinga wadde n'akatono. Kaakati be bano abaana ab'obuwala abamu ku abo mu bwakabaka bwa Kyaggwe nabo bennyini beegomba mulangira. Kaakati essaawa eno jjukira bali eno mu lubiri bagenda kweregeza nga balengera omumbejja, naye atuddeko wali ebbalibbali. Kati bagamba nti bw'oba weetaaga omusajja olina kuyita mu muganda we, ebiseera ebisinga baba bawuliziganya nnyo. Katulumbe omumbejja, osanga omumbejja bw'omumatiza ayinza okupangira omulangira anti lengera. Ono ye mumbejja gwe tulina mu bwakabaka buno, Ssanga lya Mbogo. Anti kati nno tukubuulire, nze nina amawulire. Mawulire ate mawulire kyawo. Nina amawulire kyemmanyi nti tonnagategeera. Sirika oyogera nnyo. Bwe buno obwana obuwala obuto obuli mu bwakabaka buno. Njagala nkuwe buli kimu ekifa mu lubiri muno. Kaakati anti wulira bafuuse b'amawulire kati. Omanyi ebyatuuse ku muganda wo? Kaakati ssaawa eno batandise okumuleetera amawulire nti akawala kagenda okuleeta nti kabi nnyo nnyo nnyo, toyinza na kukikkiriza. Era waalibadde owa muganda wa amagezi bambi n'atatuleetera kawala konna mu lubiri muno. Agamba bwe kaba nga ddala kawala kabi atagenda kukaleeta wano. Anti lengera embaga. Ogenda tuyamba akawala okagobe, enja kagoba. Kati kunze nono wamma oyambaani? Bali mu kwetega mulangira, naye kati ssaawa eno mbw'omumbejja gwe balina ate okweyambisa balemese omuwala oli Nanziri, kuba bakifunye nti omulangira alabika yafunye omuwala gwe yamatidde. Namugenyi kaakati nga tuddeko kaate ewa Kabanga olaba kye nagamba ne muganda we Namugenyi. Amenvu gano Bw'ogakwata n'ogabikkako. Kabanga ali awo y'omu ku basajja bafala be tulina ku kyalo kuno. Kati ssaawa eno nagambye naabeerayo ne muganda we Namugenyi. Firimu ekyagenda maaso bwetyo nga bwe nagambye dda. Bwakabaka bwa Kyaggwe yeri ku lutimbe, obwakabaka bwa Kyaggwe. Gojjo galyako ogawulire. Tolowooza gwe bw'oyingira mu sitoowa eri togawulira. Nze agenda maaso n'okunyumyamu muganda we yali eri ali muteekateeka kya misana. Ngezesa naye. N'asooka agezesa buno bw'abayizi. Ogamba otya Zainabu owa chips ewalusubi nkutumiddeko nnyo. Kati baba bakyali awo nga ziyingizaawo Nakabaale. Towulira ne bakugoba. Era yamugambye nti agenda kuba nti amutuninga kati Nakabaale era ze mu style ndala nnyo. Wano bagenda kunnema. Nze Kabanga. Agani mwana nze Kabanga gwe nabadde nkugobye gwe mwana. Nakabaale muno lwaki omuyisa bw'otyo? Ebiseera ebisinga. Ano Nakabaale bw'atyo yalinawo pulaani gy'aleese ye kyaliwe gw'alina mu bwakabaka buno. Byadde aziwambye. Tuloba otuula. Kati nno ono Nakabaale afuba nnyo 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 alabe nga Kabanga afuna Nanziri. Kati naye mbw amukkirize naye afune Namugenyi. Engoye zireese. Aga nti engoye zo nzireese n'engatto empya. O awo nno mwana awo otuula. Nkuleetedde na ngoye zizino. Erimu n'engatto. Engoye aleese n'engatto. Yamugaye alina okukyusa ku nnyambala. Bw'abanga yeetaaga omuwala amumatire ave mu zino engoye ze basibako ebyayi. Ndaba nno. Kyali wamuwadde ku lyenvu eddene ate lyalidde. Naye mwana guno mukwano kika ki naawe mwana. Kali ssebo mbw amuwadde ku lyenvu. Mwana. Tolaba kaakati nga bw'olidde eryenvu lyange agange tegaba ga bwereere. Genda osuuleyo. Nze Kabanga. Naye bisuuleyo. Kabanga bw'atyo ye bw'abeera. Kabanga kati nze Nakabaale ndi mubi. Wano si waffe. Kabanga. Uwammwe. Nakabaale wa opambako n'enkumbi yange. Sagikuwadde. N'oli ekikajjo kyange. Ate yogera. Kabanga nakati nno akyayomba ku biri ebyabaddewo. Kwagala mwannyinaze. Kati oyagala nakwagala mwannyinaze. Watutte enkumbi yange n'ekikajjo kyange. Kali musiru. Leka naawe nze ndi mukupangira kali kaana. Ku Namugenyi ate saagala abitegeere ate tabiwulira. Namugenyi. Wamma Namugenyi vaayo. Nkukyawa. Gwe bw'ogezaako n'obyemugamba nkukyaye. Efumba. Ekale wamma fumba tebankyawa. Fumba. Kati azze n'engatto mbu n'engoye balina okukyusa ku nnyambala bw'aba nga yeetaaga okuba nti ddala bagenda okulaba omuwala. Laba nno empale gy'aleese. Ayayayayayaya. Eno gye bayita lumoolo. Eno lumoolo ensanvu oba ye nsanvu ennene oba ye nsanvu entono. Oli wa kabi gwe mwana. Kalina Mugenyi kiba kitya? Kaakati Namugenyi ye tugenda kukikola tutya? Ssebo mbw amuleetedde empale. Bannange wamma weebale weebalire ddala. Kale mbu ye kyali wamma weebale. Kumbe ono kye yayagalanga. Era ngenda kuleeta endala. Tofaayo n'endala nja kuleeta. Waka. Kiteekwa okuba zino zirukane zaalina za kitaawo. Kati zino engatto mbu ye azigye waka. Omanyi naye gundi mbadde nteesa waalibadde ozoozaako. Namugenyi kati togamba nti saakuwadde. Wamma Namugenyi kwata ku lyenvu ate munne ogambe nti saakuwadde. Era oleetedde engoye mwana. Nja kubijjawo. Genda onaabeko. Genda onaabeko n'engoye okyuse okitegeere nkulabeko bw'onyumye. Naye okuva lwe wavudde mu nnimiro we n'ofaanana otyo. Tereza Christmas. Tonimba. Sajja akeera kulima. Tonimba. Namugenyi. Kutakuta ku ngatto ezo tugenda. Ana ategeeza Nakabaale engatto ategeeza Namugenyi asooka azirongooseeko. Babeeko gye balaga. Okujjako nga tukuze. Nakabaale afuba nnyo nga bw'asobola. Alabe ng'ono Kabanga afuna omuwala oli Nanziri. Obusungu bubweddewo. Tomugamba. Okitegedde? Kaakati nga bw'amuleetedde empale n'asooka agenda anaabe engatto bazimuteereddeyo eri eno muganda wange ebyeno. Ono ye Kabanga musajja muzibu ddala omusana apereketya gwako okukamala agenze kunaaba. Ate yakedde munnanga okulima. Yanguwako yanguwako. Ogenda tusangayo. Agamba nti mwenna abasangayo. Andi babayise mu lubiri, waliyo emikolo kali bateekeddwa okugendako mu lubiri olwaleero. Hey! Kaakati Kabanga agenze kunaaba. Wangi Nakabaale. Omanye ekiriwo. Nedda mu Kaakati bw'alaba nga Kabanga avuddewo, n'agamba wano omugezi w'ofunira gaapu ekuba amanda. Mulangira yakomawo agenda kuwasa. Munaye ng'omulangira yakomawo agenda kuwasa. Kati, kati mu lubiri emikolo tegiggwayo, buli kaseera babeera mu mikolo. Mbuna ayagala kutwala Nanziri. Bwe mpulira. Nti Nanziri. Ndowooza tunaamukkiriza. Bawulira mbu omulangira alabika yeegombye Nanziri, ayagala mubatwalako. Namuwa Kabanga. Kaakati mbu ye Nanziri yamuwa Kabanga. Kyamutwala. Ee. Namugenyi. Kaakati Namugenyi, Twekolemu omu. mbadde ngamba naffe twekolemu omulimu nze naawe. Oli atwala oli nange nkutwala. Anti wulira mbu oli atwala oli nange ntwale ggwe. Nja basangayo. Aa, kambasangeyo, temunsiruwalirako. Namugenyi, nabadde manyi nti wanfunidde ku bombo Kaakati olw'ebitabo naye kaakati Kabanga ssaawa yakunaabanaabako. Anaabanga eyakava mu kkomera bw'oba yamufunidde ebbombo n'olweza misana ttukuwa ne manju. Mugezi kansooke naabeko. Nakabaale. Anaaba ka kizimbi oba ka kivubi, bavubi be banaaba bwe bate n'abazimbi. N'agenda maaso n'okuba nti ageeyiwako butereevu, babeere mbo nga bagenda mu lubiri. Bakifunye nti waliyo emikolo egigenda mu maaso kuba nti gitambula. Kyova olaba Gero Enterprises enamataba, nammwe tubatumiddeko nnyo. Kansala Mubiru Nurudin Namataba, naawe tukutumiddeko nnyo. Ekizibu kiri ki? Abo nno bowulira ntumira be bamu kubasobozeseza firimu eno kuba nti ebeerawo, n'okuba nti ebeera nnungi bweti. Ogerako. Mukyala Kiddu ku bbiri, naawe nkutumiddeko nnyo. Kakati sebo omwami agenda maaso n'okubeera nga yeeyozaayozaako. Mugenyi oyo alizimpisizaako. Agira aziyisa. Kati ze engatto muganda we yateekeddwa zimuyisizaako nazo zitukule bulungi nnyo, basobole okuba nti asobole okunekaanekana. Okwanguwa nyanguwa naye mwana mbadde nzirugala nnyo. N'agenda maaso n'okuba nga ssebo yeenaazaako, naye baaba enaaba yoono naaba y'abazimbi yennyini akwe bayita ak'ekizimbi, banaabako mu nkuwawa n'okweyisaayisaako. Naaba mubiri gwe bino tobimanyi. Kati nno ssebo mbw anaaba mubiri. Siteredde. Owaye. Aha. Ateredde akanyama kyekyo, ate ekyo nakyo nasooka yeeyisaako bulungi nnyo. Ye Kabanga Mpiima Derrick, amannya ag'obuzaale. Kyekyo. Mpiima Derrick ng'emannya ge ag'obuzaale. Kankuute kankuute sikuswaza. Bw'atyo nga yeekuuta bulungi nnyo, talina kuswaza mukwano gwono. Bana. Kiwedde kiwedde. Kaakati amaze okunaaba bulungi, laba nno empale yajambadde. Naye oba oba kano ke bayambalawa batya? Ako ssebo mbu eyo yeringa sasipenda otyo. Wamma nno kati wano ntwalika ku buko. Kiwedde. Empale yiiyo wansi beroboto mu muyoola ttaka. Empewo nemufa manyi abimuwa. Kaakati saawa eno Gira gira kwata kwata kwata. Kwata gwe kwata Namugenyi kwata wano. Oyinza ogira empewo nekufuwa. Ate olinnye wansi. Kaakati ate alinnye mu ttaka. Omanyi nagambye Kabanga fala nga bw'okiwulira. Kati engatto muganda we yazoozezzaako oo ziizino n'okkala zaakaze, kati ate ng'aziteeka mu kaveera teziyina kuddugala, alina okutuuka eri nga muyonjo. Naye ate oli nompa ku magezi kubanga bwe Amukazambale naawe. Nzibbye bubbi. Nti zambale mu Nti era wamma bwe nziteeka mu kaveera banagamba nzibbye. Mu lubiri nga zigubye. Kale ate eno gye bali engeri gye batambuza ebigere kafuufu, Tozire. tayagala kutuuka mu lubiri nga zigubye ze engatto ze yakafuna. Naye atugende naawe okitegeera boyi anti lengera. Eri wali omenya ensingo. Oyo ye Kabanga. Kati nno bagenda mu lubiri. Ondeeta ku byokulya. Ye Namugenyi abagambye nti nja kubasangayo. Kati saawa eno Ate Kabanga awubira muganda we. Kabanga. Kabanga naawe si kyagenze ndeka. Tobireeta. Wamma toleeta, tojja n'okujja ne bw'otajja, tojja. Ninayo mwana gwe oli kyali wange waawa. Kasojja. Wamma ojja naye gwe gundi. Tagenda genda mu ndongo. Gwe muyita obanze. Mbwe endongo eri mu lubiri. Kati endongo nga bw'eri mu lubiri. Naye muganda we alina okujja. Muleke. Kati muleke naawe leka oba kale tajja alekeyo. Tugende ffe oli kyali wange. Nga bakwata erigenda mu lubiri waliyo endongo olwaleero. Ndongo y'amaanyi. Laba ekiri mu lubiri. Baavudde ebule n'ebweya. Abamu basogola masogole. Alo. Anti lengera. Gwe nno akaseera katuuka n'ovaayo ko n'ojja mu mazina w'olagira ku bantu engoye empya z'olina, akagatta ak'akabi. Kaakati nno be baana bano b'olengera mu lubiri. Kabanga si y'alina engatto ezitali za bulijjo n'empale yasibyeko sasipenda eyo magezi gage kennyini. Nakabaale naye waali. Kati nno waŋŋambye naawe okunjigiriza amazina naye sikutegeera. Kabanga tajjangako mu ndongo. Ndabagano. Alo, gaagano. Obanga alumba, twala eri. Amazina mbu gakulumba. Baba kyali awo bannange nga ye Nanziri. Oh, bagazina bati. Bwe bati. Kazinamu naye naawe. Oli mulalu. Wamma zina ne Kabanga, weebale. Kankulaga obuzina bw'oba ozina naye ogenda kukola bw'oti. Bw'oti. Alo, omwana n'ayiikawo. Kabanga anyumirwa okukuba engalo naye eby'okuzina alinga ekikere. Bintu si byamaanyi naawe ogira bugizi bw'oti bw'oti omuntu n'akufiiringa naawe. Naye gundi sooka ojje. Mugambe nti nkwagala. Owaye Nanziri jangu. Gye kyali wange aŋŋambye mbu tukwagala. Ye oli tu Enkwana ey'ekyalo. Mbu tukwagala naye gwe gundi sooka ojje naawe. Waŋŋambye wayogedde naye agenda biŋŋamba olwaleero. Nanziri nno naye yeegomba ono Kabanga. Naawe ŋŋambaako. Kozi ki ekirala? Ekiddako. Aŋŋambye nti no bwe tuva mu ndongo kukamulira omubisi gw'ebikajjo oguwooma. Anti wulira naawe weeyogerere nga ggwe lwaki bago baŋŋambye baŋŋambye. Anti nkugamba bye baŋŋambye. Mujjukiza. Mujjukiza wamma mujjukiza mujjukiza. Abadde abyerabidde. Takwananga ku mukazi kwata kuno naawe. Baaba nno ali awo nga muganda we. Nga muganda we Namugenyi naye ayingidde. Ono mugezi nnyo Nakabaale. Gwe va ku muganda wa. Amutega oli. Amutega oli. Kati nno lengera ekiri wano. Jangu naawe twateesezza ate obadde otya? Anti nne mwannyinaze neera. Nakabala onvuddemu. Nakabala onvuddemu. Nakabala mukwano gwange. Nina wamu. Kati andirengera ekiri wano. Kabanga bamuteze omuntu kati ate yeetooloola. Abo bonna balina kuba nange. Twali ne muganda wo anaaba naawe. Gwe zina n'oli nze ndekera muganda wo. Anti laba ekiri wano. Eri obwana bumanyi okugumenyeka. Gwe ate otakwata ku muganda wange abadde atya? Akyangu naawe. Tunula eno obadde otya? Fa ku nze. Alaba eri banyiga muganda we. Nakabale mukwano gwange andekawo. Andi lengera ekiri wano. Mukwano gwange. Siri mulungi. Tayagala muntu akwata ku muganda we. Eno obwana bulya dance. Oh, oh. Amazina gali eno mu lubiri. Alo. Bali mu mazina. Naye nga tyoba ojjukira nti Nanziri ono omuntu asinga omwagala muno mu lubiri ye Mulangira. Kati ate ali ne Kabanga, ye Kabanga gwe yeeyagalira. Baba kyali awo. Mwe, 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 nyinyi yote. Hey! Muli kuki? Ogenda mulwanyisa. Kakati oyo oyinza omukubako omumbowa tuteme. Oli nakwa. Kale ate nze mundese wano naawe. Sooka oleke. Ono omuwala si muwala omulangira gwayagala. Kati ono naasiita. Gwe genda naawe, bwe nfuna obuzibu nja kugamba mmwe. Ye Nakabaale alina gwayagala amulondewo, ate ono ye yajja. Leka naawe, si gwe onnondawo, leka naawe, Namugenyi yaba nnondawo, ndeka naawe. Kabanga nakugamba. Wama Nanziri, jangu jangu tusitule. Aa, mundeke mundeke nze nammwe si mwe muba munzijawo. Kaakati nja kukuweeka buweesi, olimba ojja vaawo. N'amuweeka buweesi badduke bafulume olubiri. Sooka oleke. Mbalabye, mbalabye, kangende ngambe mukama wa. Kaakati alina okutegeeza ku mulangira ku ki kyalabye, kubanga kino tekikkirizika. Obwo Buvubuka bwa kuno nga bujooga. Omuwala omulangira gwasinga okumatira, kati sebo omulenzi amulika mwana bwe tebwepimira sayizi. Naye kangende. Kaakati sawa yakutegeeza ku mulangira. Umanyira nekatugende. Bulenzi mwana bumanyira n'okumanyiira. Tujja kubufa ffera. Kaakati omulangira aba ali eno. Owekitiibwa ssebo, mbasanze. Obasanze? Abalabye. Nze. Baliwa? Mbasanze wali mu ndongo. Babadde mu ndongo ne badduka emisinde. Ndongo. Mpulidde obusu. Toyinza na kukikkiriza nti omuwala Nanziri omulangira gwasinga okumatira, ate bamusanze n'oli munnakyalo, omulimi w'oku kyalo Kabanga. Mwali. Kyobola abantu abamu bagamba nti oba abakazi baagala ki? Omulangira akwegomba, ayina buli kimu kyonna, nga yalindiridde n'ennamulondo y'abajjajjaabe, ate gwe nodda ku mulimi w'omukyalo. Era bwe mbasanze mmanyi. Kyova olaba love yo si nnyangu. Naye bakyaliwo. Bakyaliwo. Kaakati omulangira bw'alaba nga bintu bifuuse by'amaanyi, ategeeza musajja we, kati genda kuntwalayo. Tugenderewo. Oyo omuwala neetaaga mulabe. Tugende omulangira. Neetaaga mulabe, tekisisinza na kukikkiriza. Okwo kuba kumanyira n'okujooga kujooga. Mulangira yeegomba omuntu ate ng'agenda n'omulimi. Kaakati bw'atyo musajja we abaleeta abalage waabalabye. Mukama wange, babadde wano. Babadde wa? Babadde wano eno, wano wennyini. Kati baliwo? Kati ate baliwo naawe. Simanyi gye bakutereka, simanyi, tebanagenda wala, bakyali muno mwennyini mwennyini muno tubali. Kaakati omulangira yakulembedde omuyiggo. Tweyawule, ababiri ku shoto, omu kuliya, twetoloole olubiri lwonna, mbeetaaga. Sanga yenna oba Lukenge oba ani, mumutte. Saawa eno aga nti abasigadde mubatte kasita mundeetera Nanziri wangi. Hey! Ekitiibwa, teweeraliikirira. Abasigadde bo ne bwe mutaleeta ne mubatta busi, nze mundeetera omuwala. Akati nno mulangira amaanyi gamugwa. Mukama, mbakutte. Laba nno ono abakutte. Wa? Baliwa? Oba obakutte n'obateekawa? Mbakutte, mbakutte. Mukama, badde mbakwata bwe Wulira nno. nenserera nengwa. Mbwe abadde abakwata ate n'aserera n'agwa. Mwe bagundi, eno embwa mugiteeke mu kaduukulu. Pereka wuyo kwa mabusu, onsiwalirako ani? Kamange. Agamba mbakutte, mbwe ate mbadde mbakwata nentegu. Kati nno waliwo omubazi wa bizinensi abala ebiwanvu, ye Lutaakome. Yabala dda nti bw'atega omulangira ono muwala we, naye aba afuuse munene mu bwakabaka buno. Olaba obutamatira bw'abantu, already chief. Owekitiibwa omulangira. Kaakati ye chief Lutaakome. Ngenda speed munaye, anti njagala kuwasa. Anoonya mukazi. Omukazi bano bagambye nti bamulabyeko. Kaakati omulangira ye mukazi gw'ayagala, naye nno Lutaakoma abadde aleese muwala we. Otumalira budde. Otumali adindako, ow'ekitiibwa. Bwogamba mbalabyeko. Nze mbalabyeko bw'ogamba. Zijja nga bawetaawo bagenda. Bali waka wange. Bali waka wange, bali wange we mbalabye basaalimbira, mbalabyeko bali babiri n'omuwala omu. Era we beekwese muwala wange. Kakati gye beekwesa, ate muwala wange yamanyi obulungi ewange. Kabanga. Kati nze mbadde ŋŋamba Kabanga ne Nakabaale. Kabanga ne Nakabaale ne Nanziri mbalabyeko, bali basatu. Kakati ababiri omu bo oba mubatta, naye ye Nanziri. Afa kimu, Nanziri bamumuleetere, bali ababiri ne bwe babatta. Essanyu ly'okufuna muki? Anti essanyu lyo lyakufuna Nanziri. Kaakati walibadde ompuliririzaamu omulangira. Gwe muwala wange ono mbatudde. Kati agamba nti kankwe muwala wange ono mbatudde. Akwerekereko. Ewaka ewange ye abakulage. Mbu muwala wange embaatu. Gwe ogenda ogenda naye butereevu agenda akulage bulungi ewange. Okitegeera? Enzo ojja kunsanga wano mu lubiri. Njagala ontwalire omulangira. Kati mbaatu gwe werekera omulangira omutwale eka wali eri wetubalabye okitegeera. Nze ojja kunsanga mu lubiri. Ate lindako ow'ekitiibwa omulangira. Mbadde nga ntambula n'omuwala wange ono. Jjukira alina ensonga lwaki yamulese omuwala ono mu maaso g'omulangira. Akimanyi nti omwana ono ajja kwetegaatega. Mbadde nsaba mumpeeyo omumbowa omu. Kati aga nti nga bwe mbadde ntambula n'omwana wange nga yannyambako, kati mpaayo omumbowa nze nkulekere omwana wange ogende. Mwerekereko. Kale werekera ku oyo. Gaba mwerekera. Ono aba mwerekera. Ffe tunoonye be tunoonya. Lindamu katono mwana wange. Sooka ojje. Bulijjo kye twetaaga. Kaakati bulijjo kye twetaaga okimanyi gwe weetege bwetezi. Era kati tuli bawanguzi. Okitegeera? Omutima gw'omulangira tugufunye. Kati kogenze na. Ye taata amaze okubala nti ono muwala we bw'anaaba yeetezeeteze bulungi ajja kuwangula omutima gw'omulangira n'oli omuwala amwerabire Nanziri. Mutwale mukukwasizza. Teweerabira kola kye nkugambye. Ate taata yazze amubuliifinze bulungi nnyo. Yazze amubuulidde bulungi nnyo by'alina okukola. Kaakati teweerabira mwana wange. Kaakati nno muwala we alina engeri gy'atambulamu. Kale weetege mutege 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 mutege. Kaakati eno wakyaliyo abadduka emisinde babanoonya. Be banoonya be bano Kabanga ne Nakabaale babasuuza ono Nanziri. Omulangira yagambye oba ki kiki oba ki yeetaaga Nanziri. Bano ne bwe babatta abasigadde babadde bangi bangi naye nga bulijjo tuleekaana nnyo ndaba tuleekaana nnyo. Okitegedde? Kati kansooke nsookeyo. Kati Nakabaale agamba nti kansookeyo sayidi eno male okugenda okuketta ndabe bwe watabeera batunoonya nammwe nzije mbanone. Jjukira ebisajja by'abalangira engeri gye kitukanzeemu wali eri. Kiyinza okukola. Mulangira alina agasajja ga mutawaana mwereere. Bwe libakwata muba muwedde. Ngende ndabe bwebanga teri kintu kyonna komewo mbakime. Kati ffe tujja tutuula wano. Ne temwogera mujja tambula. Kaakati ye abategeezezza tewali byakwogera. Ogamba otya manager Ddungu? Tukitegedde anti. Sorry, manager Ndugwa Susan. Mukyala Kiddu kubbiri Voice of Kanyogoga. Nammwe mbatumiddeko nnyo. Kaakati ali eno babagambye mubeere awo musirike ate bagenda maaso na kuleekaana. Yayambadde empale n'ebigatto. Ye Kabanga. Kati nno laba. Babatuuka wano. Nga tebabali awo. Nga bajja babali awo. Kaakati ssaawa eno. Gwe toyogera na kwogera. Ono ye bamutulugunye ne bwe kuba kumutta talina buzibu bwonna. Bwe kuba kumunyiga bamunyige. Ye gw'ayagala ye Nanziri ate munange ye Mulangira. Mulangira alagidde gw'aba ayagala gw'aba ayagala teri asobola kukimulemesa ekyo. Kati oli Kabanga wa Naleero oyo mugende oba mumutta busse oba mumusuula mu kibira oba mumukola ki mumutulugunye. Gayi ne bamuwanika empale. Empale si ye ne yasasipenda. Ne bakuba. Yakanda kulaajana. Bano bakuba. Ne bamukuba eŋŋuumi. Bannange bano abasajja bakuba. Ne bamukyusa. Gayi gwe omusajja omunene ayagala muntu nga naawe ojja weefula mbu ow'akabi. Abasajja baamukuba ne bamukubira ddala be bano bayita abambowa. N'akanda kulaajana naye nga wa. Ate omulangira yalagidde munnange ye Mulangira oyo mumukube paka ne bakubira ddala n'asambagala musajja wattu ekiri wano. Laba yenna bw'afaanana. Abasajja bakuba eŋŋuumi ne bamukubira ddala ne bakuba yenna yenna yenna. Katonda waayi. Ekimukubya ye mukazi. Mumusitule. Manyira manyira wano. Kazi mulangira yamwagala nga naawe ojja empale simanyi Kabanga wa naleero. Mumuleete. Ne bamusitula musajja mukulu nga yenna yenna atonnyolokoka. Kale mumuleete eno. Omulangira yagambye nti oba oyo mumutta mumutte, simulinaako na mugaso. Ye gwasinga okwetaaga ye muwala Nanziri. Kakali ne musajja wattu yona eno gw'olengera kye baakoze ono. Kaakati nno bano baba bayitaayita gye basanga Kabanga. Kabanga baakubye ono maama. Baakubye ono ye Namugenyi ne Nakabaale baasanga kye baakoze Kabanga. N'ebigatta abadde abyerabidde. Kaakati ye omuwala bamwetikka bukolokolo paka sayidi eno mu lubiri. Omulangira ayagala byampaka, omulangira kyayagala tewali asobola kumugaana. Yakanda mukazi otukulaajana nga wa n'alaajana nga wa gamba otya Namujali Douglas, director Nameless Unique Saloon, naawe nkutumiddeko nnyo enamataba. Kaakati ono baba bamwetisse nga abataka abaayi ekitiibwa omulangira ebibye byampaka. Nze kindeke kinteke ku ttaka kino kirabe tekinkwata nako. Kaakati omulangira ebintu bibifuuse by'amaanyi. Ano bw'atyo omusajja we n'asensebuka lutaakome. Nti olwaleero oli mulangira, olw'enkya oli kabaka. Leero akyali mulangira, enkya agenda kubeera kabaka, alindiridde Namulondo y'abakitaabe y'abajjajja. Kaakati ssaawa eno omulangira ebintu byakozesa by'amaanyi. Tumanyi nti ono Nanziri ye muwala gw'oyagala okuwa, ye mukyala gw'oyagala okuwasa. Tukusaba otwesige. Kaakati baabataka bagamba tuweeyo obudde munnange twogereko n'omuwala oyo. Bireme kubeera by'amaanyi kuba kijja kulabika bubi. Tumuleete mu lubiri. Tulina muleeta mu mirembe. N'abagereka addako ate kati omulangira amukutte n'amaanyi. Ye bino teyabimanyiira. Engeri gy'abadde ebweru okumala ebbanga bintu bye by'amaanyi tayagala kumanya. Tubadde tusaba. Mugambeko yakava bweru tamanyi byawa. Tubadde tusaba. Bo balina ebyobuwangwa engeri gye babikwatamu ng'abataka. Nsonga yammwe, nsonga ntuufu nkulu. Aga nti kale amanyi abawa ekitiibwa abataka munnange. Nanziri mugenda mundeetera. Mulangira nesiga. Bagaffe tujja mukuleetera mu mirembe nga ye si byampaka. Nga yeeyagalidde kintu kukimulaga bulazi. Kimune yagenda okubeera omunene wano, yagenda okubeera omunene. Tweyanziza omulangira okuba. Kaakati bw'atyo omulangira yasalawo Nanziri amute. Munnange tusensebuse weebale nnyo ow'ekitiibwa. Kale mutuuke bulungi bakiifu. Kale abakiifu nga bakwata ekkubo babe nga beeyongerayo. Omuwala bamutolosezza naye mwe mumanyi. Tumale okulingiza bwe baba nga bagenze abakiifu ebirowoozo byabwe maze gabikkiriza nga weebali naye sisobola bigenderako. Njagala Nanziri oba ntya oba ntya njagala Nanziri. Bintu by'amaanyi. N'amala okulingiza alabe oba abakiifu bagenze. Tugende. Kaakati bamaze okubulirayo tuddeyo tuyige Nanziri. Omulangira alemedde ku nsonga. Bali ayagadde kubalaga nti abawa ekitiibwa. Nga tudde ewa Kabaka. Kabaka ennaku zino tategeera mutabani we Mulangira. Abamanyi nti ebiseera ebisinga mbu abaana ebyama byabwe babyogera na bamaama baabwe, osanga maama alina ky'amanyi nga Nnaabagereka. Yazze n'atutegeeza ayagala kuwasa. Yabagamba ayagala kuwasa naye kati ssaawa eno ne mu lubiri taliimu. Tebamanyi mayitire ge oba wa gye yalaze tebamanyiiyo. Naye ng'aluddemu buloozi kutuuka. Bw'atyo nga ye Ssaabasajja Magulu Nnyondo ssaawa eno ne Nnaabagereka batudde. Beera mumativu kuba omwana ayinza okuba nga yafunye. Tebamanyi oba ddala yafunye omukyala gw'agenda okuwasa. Era tebamanyi wa wakutandikira. Kati ssaawa eno tukoze tutya Nnaabagereka n'abakyala? Abano bakyali awo ng'omutaka ayingiddewo. Ssaabasajja nga ndaba olinga ali mu birowoozo. Alaba Kabaka waffe ali Magulu Nnyondo ali mu birowoozo bingi nnyo. Omutima guli wala nnyo. Omulangira talabikako tutese. N'omulangira kennyini balina emikolo gye bali mu kuteekateeka, tebamanyi wa gye yakutte. Tugamba ayagala kuwasa, tutesese embaga ye, yeebuzaabuza ali nga Yeebuzaabuza ddamu n'adda muli. Ekyo kyekikunaku. Kaakati nno nga ye mutaka munnange kiifu kiifu Lutaakome mugezi nnyo, yayagala kuseetingawo muwala we. Yafunye dda. Aga ndi oli yafunye dda. Mugyewa. Ah, temuddamu temuddamu nakulowooza birala. Omulangira yateredde. Omulangira yafunye dda, agenda okuboobeza ettooke. Bwe kiba bwe kityo, mugende muteeketeeke, mwongere oteeka. Kati kabaka agamba nti kibanga ddala yafunye, ate wali buzibu, muteeketeeke muteeketeeke ebintu byonna. Eh, tulabe. Tujja. Ate muneeye kabaka. Eh, saawa eno babanga omulangira yafunye, naye bw'atyo yessanyu lye. Ate ku lwaki mukwano? Omulangira ono yajja n'atugamba bulungi nga yakava e Bungereza nti ayagala kukola ki, kuwasa, netuteekateeka embaga. Naye taata n'olwaleero agamba tannaba kubeera mumativu, kubanga omulangira ebintu bireka akyabikuumye nga byakyama. Tamanyi lwaki tayagala kitaawe abeere ng'amanya ku nsonga zino nga bwe zitambula. Ki omubeezi waleese abaana ab'obuwala bulungi nnyo. Bawala bangi nnyo be babadde baleeta wano, naye era mu bonna bonna babadde nga bajja mu lubiri talinaamu n'omu gwe yafunyeemu. Agamba Ate era tebannaba kumanya mbu alinayo omuwala gw'ayagala ennyo gwe bayita Nanziri. Ekyo nakyo tebannaba kukimanya mu lubiri muno era abakadde. Abaana kati beefunira baana bannaabwe bebanabeera nabo bebawulira. Era kati bw'atyo maama amutegeeza nti omwana muleke, kuba ebiseera biri byali bya dda ebyokunoonyeza omuntu omubeezi. Kuba yafunye Kati abaana zaana gwe yasa. akaseera kano beefunira munnange abantu baabwe. Bwe kiri eri. Gwe bw'omuddako ennyo n'omulemerako omufunira omukazi, ate obeera nga amuleetedde ekizibu. Tulina ennono, oba okitegeera? Kakati agenze afunye eri omubeezi, omulangira yakava e Bungereza. Kati bw'atyo taata ye ekimweraliikiriza, omulangira engeri gy'abadde ebbanga eddene e Bungereza, ayinza obbaleetera omuwala omukyamu, ate nga bo bamanyi wano abataka bamanyi abaana b'abantu abalungi ne famire ennungi mwe basobola okujja omubeezi. Mujje mu maka kibeeyisa batya? Naye kabaka wange, omwana nga wamanya empisa yaffe gye tweyisaamu, omwana alina okulonda omuntu nga y'oyo ng'era amanyi ebyobuwangwa n'ennono. Nno. Kakati nolengera ekiri eno, ono bali bagezaako kumujjanjaba, bali mu kumunyiga, baakubye ono abambowa b'omu lubiri. Kutereera. Gira naawe, gira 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 naawe, nyiga omuntu. Kakati muna eddagala eririwo lyerino ery'ekinnansi. Nanzi. Ayo. Gira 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 tutereeze. Bagezaako nnyo okubeera nti bamujjanjaba. Awo bwotyo. Bwatyo nga ye Namugenyi. Nakabaale. Namugenyi ajjanjaba muganda we. Kutereera. Ate Nakabale yasinga okwegomba Namugenyi. Kakati mune tugezeeko, sembera eno, semberera ddala wano eno, wano wano wano, munyige munyige. Byokya. Bintu byokya, munyige munyige bulungi nnyo, ajja kutereera. Otuusizza. Nanziri otuusizza. Nanziri yabasizza ono nayimba. Nanziri, Nanziri okitukoze, Nanziri. Ah, Mufunira omukazi. Kabanga. Nanziri, Nanziri otukoze ekigambo Nanziri. Bannange, Kabanga bw'afa aba Nanziri. Kageza ne kasala wano. Kabanga. Namugenyi. Kabanga. Kaakati nno Kabanga ye Kabanga bali mu kumunyiga, baakubye ono eŋŋuumi. Nebe naye sikwata ku Nanziri. Eh, Nanziri w'omukwata Namugenyi. Laba nno ono, ono naye waafunira omukisa ogukwata ku Namugenyi. Ku luno bw'okwata kana. Bw'okwata ku kannanziri oba okamenya kamenye bumenya. Sokoleke naawe nzijanjabe muganda wange. Leeta leeta nkuya. Gwe tofaayo, kankuyambeko. Namugenyi. Ku luno. Ah, ah, naye naawe vaayo, nyiga muganda wange afa. Eh, nange era wano nyiga, naye bw'okwata ku kannanziri ako leero oba katta katte, bwe kuba kukatta bwagira bwakwatako wano ku kibegabega, naye gwe mukisa gwalina wano bwe bakubye Kabanga, ye kwe kusemberera Namugenyi. Muluma musajja Bimuluma. wa. Nange bankubye. Ah, laba. Nange nno gwolaba bangasseeko okunkuba, oba bamusanzeewa? Eh, awo we bakubidde ddala, awo bankubye, oba batuuni oba ffumu oba kiki, nange nfa. Nange nze mukwano gwo naka. Kaakati nno Nanziri ate waatuukira bamutadde, naye kawala gwe Yoyo. ke kasinze okuleeta obuzibu, kano ke kaleese obuzibu. Namugenyi. Kabanga. Yoyo. Kaakati nno lengera ekiri wano. Nanziri Nanziri omukwata. Musajja wattu ali wano ali afa. Kabanga. Nanziri yakubizza Kabanga. Nanziri azze kujjanjaba Kabanga, agamba bane Kabanga wange nze kwenfiira. Oli omulangira saagala. Baleke owaye balekeemu. Omanyi omukwano guno gwo teguzibirwa kkubo. Omukwano teguzibirwa kkubo, gulinga mazzi g'ebwayiise. Ne woggalawo ennyumba gayitamu. Oyo Nakabale talina amakulu. Kaakati Nakabale tasobodde wadde okutaasa munne, bwe yadduse yaddukidde ddala. Kabanga bambi ne bakuba. Nakabaale. Eno firimu ekyagenda mu maaso bwetyo, bagituumye Obwakabaka bwa Kyaggwe, yeri ku lutimbe. Kaakati nno baaba neeno bakyagezaako okunyiganyiga omulwadde, bagezeeko okumujjanjaba munnange. Swat Media Namataba, nammwe mbatumiddeko nnyo. Gero Enterprises Namataba, nammwe mbatumiddeko nnyo, mwebale byonna bye mukola. Ono nno alaajana Nakabaale, omukube alaajana Nakabaale. Kale kambaleke Nakabaale bano bamugobye agende, tebaagala namulabako. Mbu ye yaviiriddeko Kabanga ono okumukuba. Ane bw'atyo Kabaka akyali eno wamu n'abakyala. Kabaka anenya n'abakyala mbu akuzizza bubi abaana. Aleeta nsonga z'amazaalibwa. Maama agamba nti munnange tulina okufa ku baana. Abaana tulina obbafaako n'okuba nga tumanya biki bye beetaaga. N'okusoosowaza bye baagala. Olaba omulangira oyo abadde nga Bungereza ng'aso. Ate omulangira ebiseera ebisinga bimaze Bungereza. Kakati ssaawa eno kirabikira ddala nti bateekeddwa okuba nti bamuwa obudde bungi nnyo. Akyali mu kalica eya Bungereza, bintu bye byamaanyi. Okuyiga ebyawano kiyinza omutwalira akaseera. Kati ogenda kumulaga ng'omuwagira kubeera ng'agenda alonda bakyala eyo awase. Bw'atyo nga ye n'abakyala ategeeza Kabaka omwana bateekeddwa kumuwagira buwagizi. Abatamanyi firimu ekyagenda mu maaso. Kabaka wange nakikugambye. Mugamba mutya abali Limkwing University? Nammwe mukoze kyamaanyi firimu eno kuba nti etuukako. Sadda Seed Garage wali e Namataba, nammwe bwe mutyo tubeebaza, mwebale nnyo kuba nti mukoze ekyamaanyi firimu eno nebeerawo. Kansala Semanda Richard Namawojjolo, naawe weebale nnyo kyokoze firimu eno kuba nti butereevu etuukako. Adde sitegeera oba ebintu biringa bye twamukasa obukasi. Taata ye bikyamuluma n'olwaleero omwana tebamanyi mayitire ge, tebamanyi wa waali. Gabalinga eno embaga abaagimukase nti oba awasa lwampaka. Yafunye omuzaana, yafunye mwana munne. Ye maama agamba nti ogwo gwe mukwano, alabika yafunye munne munnange. Alina okwesiimira munne. Kati bw'aba nga yafunye omuntu ate si ffe kuba nti tumulemerako. Abaana baffe abakazi balina okugenda nabo byali byadda. Ebyali byadda eby'abazadde okulondera abaana baabwe munnange ababeezi. Kati abaana tuteekeddwa obbawa tayimu ne beerondera abakyala. Okimanyi nti oli kwonoona abaana. Ye nno Kabaka nakati ssaawa eno alabira ddala nti ono n'abakyala kyakola kyakwonoona mwana. Agenze siganye kubeera nga yeesiimira, naye omanyi omulangira yakava e Bungereza. Omanyi omukyala gw'awasizza yeeyisa atya, tamanyi mpisa z'abantu, tamanyi beeyisa batya. Wuuyo agenze kulonda mukyala mu kkubo oba amugye mu butale simanyi. Kabaka wange omwana wange tumwesiga. Ane bw'atyo ye maama agenda maaso n'okutegeeza Kabaka nti omwana amwesiga, bamuleke bamuwe tayimu. Bamuwe tayimu munnange abeere nga ddala abaleetera omukyala gwasazeewo baamugyewo oba wa. Amanyi ebyobuwangwa. Naye ng'ate gwalibadde mulimu gw'abataka nandi kiba kiifu ba wano mu lubiri okulondera omulangira omukyala. Abaavudde mu famire gye baba bategeera obulungi ennyo ate abaswaze. Taata bw'atyo amutegeeza era siri mumativu ku nsonga eyo, newankubadde biri bwe bityo siri mumativu. Maama nze temunfaako munfaako oliyeka amazaalibwa gange. Kati nno nno ye ate agenda kukuza mazaalibwa ge. Alaba abazadde tebamuliiko. Bali ku mukulu we. Mukulu we ali eri anoonya mukazi. Ono ye ate alina amazaalibwa. Kabaka maama akola omulimu gwe nga maama, naye alaba ate engeri gy'awembejjamu abaana. Ajja n'abawembejja nnyo n'asukka w'ateekeddwa okukoma. Muwala we agenda kukuza mazaalibwa, omulangira agenda kukola mbaga. Kale bagenda obigattagatta nga tebina bwe bikwataganira. Era kati ekyo kyoli okukola abaana kyekimu kyokola n'omulangira. Aha, omulangira abadde asomera eyo ebweru, kati alina okudda wano mulage omukwano gwa maama. Ndudde Hano kati maama ye akiraba ndi butuufu ebbanga lyamaze nga talaba ku mutabani we, ke kaseera amulage omukwano gw'omuzadde. Omukwano. Ee, munnange, omwana abanga abadde mitala w'amayanja, abadde mu nsi z'abeeru, kati nga bwe yakomyewo, maama ateekeddwa okubeererawo mutabani we. Manye omukwano gwa maama gwo tegwenkanika okutwaliza awamu. Eno ekyagenda mu maaso bwetyo. Kaakati tukomawo kukaata esayidi eno ewa maama Nanziri, ali mu kwasa nku. Ebyeno mukyalo abakyala beeyasiza enku, tomunyumiza mbu ate ki. Aa, nkusebo azaasiza ddala bulungi nnyo. Maama Nanziri tanaba kumanya kikigenda mu maaso, kigenda mu maaso. Tannamanya nti muwala we ali mu dduka dduka, omulangira amunoonya. Kati nno kate yeeteme ebyokwasa. Ebyokwasa si byangu, weekanga akagera okatemi. Aba akyali wano ne bamusalako, ye mulangira. Nyabo. Kaakati gwe nnyabo. Nanziri aliwa? Baagala muwala we. Nanziri aliwa? Nanziri simanyi gyali. Agaba naye simanyi gyali. Tomanyi gyali, obuzaabuza. Kube oyo omukazi mumukube. Ate ono omulangira ye talina mpisa. Mukube. Mumukube. Ajja kwogera gyali amanyi. Ajja kwogera. Yalagira omukazi omukadde bamukube, gwayagala ate abeere nazaala we. N'alagira bane simanyi gyali omwana, munkubira bwereere ku myaka gino. Kanjogere. Kale kale manyi gyali, kanjogere. Mumwongere. Mumwongere, alabika tayogere. Aliwa? Ali wakabanga, alabika ali wakabanga. Wani? Ayinza okuba atulimba. Mumukole. Atulimba, mujje naye. Mumuleete. Mukube. Mukube. Mumukube bw'aba aganye, ayagala simanyi kusikatira, osikatira gwe nnyabo. Kati kumbe waliwo alingiza alengera. Alengera ye Nakabaale. Simanyi gyanzize gyali, bannange munsaasira. Nakabaale alengedde, ate Nakabaale yabadde yekyangidde dda ku kyaliwe. Kati bw'alaba nga biri bityo, maama bamukutta, ayogedde nti alabika muwala we ali wakabanga. Nakabaale ye n'aweeta emisinde, mumuleete oyo. Ne bamusitula maama. Kisonkoze ddala ddala. Kale tukoma okukaata ewa kiifu. Omwana Kiifu, kiifu lutaakoma ebintu tabitegeera. Yabadde amanyi nti muwala wajja kwetega omulangira, omulangira amatire, naye akaana ke kabuyabuya. Meza mwene embeera gye mbadde nsuubira nti nvuddemu. Sajja abadde mu mbeera y'obwavu okumala ebbanga ddene, abadde amanyi agenda givaamu nga muwala we afunye obufumbo obutukuvu. Maama Mbatudde. Kaakati n'ayita maama Mbatudde. Maama Mbatudde. Maama Mbatudde. Tayowa. Kulikayo mwami ewa gyenva pumbaavu. Ye kyana kyo kino kiriwa? Mbatudde oli ludda wa? Maama. Ewa. Okulisaayo wa? Kaakati ye maama ne muwala we. Yowa. Kiifu omwana amuswazizza. Alaba wano. Agamba gwe n'ennyoko mbakooye, saagala nakuddamu bbalaba. Nasonyiwa ki? Kiki kye mukoze? Abadde amanyi nti ono omwana ajja kwetega bulungi nnyo omulangira amutwale. Ekitu ekyo. Ngenyiwa. Laba omulangira bw'atatunuddeeyo wadde eriiso erimu bwe riti. Nja kukkakuba na bukubi kano nkatte. Gamba mwana wange ne njugikooye. Obusungu nga bu. Gafa ki? Gwe obuyita busungu naye gwe nembeera ekusanyusa. Maama Mbatudde. Ekiri wano. Koze. Omwana amuswazizza. Ennyo ne nkuwa ebirabo ebyenkana bitya. Sajja atu abadde atonaatona obulabo ng'atyuninga muwala we n'amugulira obugoye obwakabi bagende yeetega omulangira. Maama agamba ekiki nga mbadde ebyo sibimanyi. Nze temwabiŋŋamba. Obusiru yatwala buno obuli mu mutwe omwo. Obusiru yatwala, omanyi omwana buli lwakola ensobi abeera wa maama. Obeerera. Ate bw'akola ebirungi olwo afuuka wa taata. Kati omwana obusiru bwa nnyina. Ne mutwala yeetega omulangira n'alemererwa. Kati laba bwe nsigadde mu mbeera bw'eti embi ennyo bw'eti. Biri nga muli wammwe. Kaakati gwe genda n'ekyana kyo noba, noba mwangu nnyo ng'onobye. Muli wammwe. Ono okunoba akakamukake. Noba. Nde. Mukyali wano. Mbagambye noba. Kaakati nno taata yabadde apanga n'omwana, omwana teyagamba ki. Tata yangamba sikugamba. Iwe n'osirika. Tata wo omumanyi kati ndo. Kaakati lengera ekiri wano. Nti oba maama kino. Tata nawe omumanyi mukambwe si. Mbatudde teyasobodde kukola bya taata. Taata n'asubwa omukisa, abadde amanyi nti ayingira olulyo olulangira abeere taata wa nnaabakyala. Gwabireeza kati ombuuza mbu tugenda kuddawo nga gwa Taata abagobye agambye sibasanga wano. Buli mukwate ebyammwe munoonye gye mulaga. Maama wambatudde n'omwana. Sirika kati maama nvuddemu Kaakati maama tukutte waggo ge mazima. Nga gwabire Ate mwe mulina byenkanawa. Mubanda. Ah, engugu yiiyo n'enveera. Tusonyiwe omwami. Mubandabire. Teri kusonyiwa. Ye taata mbatudde. Tusonyiwa. Ŋŋambye mubandabire. Taata. Ate bataata bali ab'edda muganda wange asalawo olumu. Teyeekuba mu mutima. Mugende muvi. Nja nakubakuba mugende pumbaavu. Genda genda. Mwansala mwansala mwansala. Ndifunayo omukazi omulala alinzalira abaana abategeera. Mugende. Naye omukazi n'aba n'ekitwe kiringa kya mwana we n'omwana tategeera nga nnyina. Mufumuke ng'embuyaga mugende. Oyo. Kaakati eno nno mukazi takyali mu kujjanjaba. Baaba kyali awo. Abaaye gyawunye dda. Bali eri. Maama. Abasajja bali ewammwe basazeeko maama wo. Ategeeza Nanziri. Basazeeko maama wo ate maama wo abalagiridde eno bajja. Kaakati gwe gundi situka tuve wano nga tebannatuuka. Kaakati musajja mukulu nga bamwetikka akyali mu bulumi. Bane mumutwale nammwe. Kati omwabadde mungoba gundi tuve wano naawe. Kabanga. Kati ye nno Namugenyi asigadde wano mukazi wattu. Asigale nga abuzaabuza embeera. Kabanga nga bwe bamuddusa omulangira ayagala Nanziri mu buli mbeera. Nanziri amatira ono falawe omulimi w'oku kyalo Kabanga. Kaakati maama ye bamutadde ku kamba. Bamulina. Maama bamulina. Paka wano. Paka wano. Mutagala. Paka wano. Kaakati eyeyita omusajja asale wano. Saagala kummanyira ggwe laba. Mukwate. Ekiki ng'abasajja balina amafumu gasongodde gati. Gwe. Namugenyi nga tebamuli awo. Oyo naye mumugatte ku oli omukazi omukadde tubawambe. N'obukuba butandise okutonyerera. Baliwa nti bannange simanyi. Ojja nno kwogera mulimba baleete. Baleete basaaga n'okusaaga. Kati ng'abalimba gye bakutte. Bakutte ddala. Alimba. Kati bw'aba alimba, bw'aba agamba mbu bakutte eno aba alimba. Gye tuva. Na bakutte, baka bakutte eno. Wamma bayinza okuba bakutte eno. Bino bakutte eno. Tugende eno. Kati gye tuba tugenda. Ate eno balinaanidde kibira, bakutte ligenda mu kibira. Ne basooka bafuŋŋana. Saawa eno yakufuŋŋana. Kaakati eno waliwo ekibira. Ha! Laba nno bano. Omulwadde yazze engulu. Naye abasajja bamuleeta. Bano bayizi. Abambo ab'omu lubiri bakulembeddwa Mulangira. Mumanyi tukuttewa tukwate lino. Kabanga afa abasajja babaleeta tukwate lino. Hakuna kya, hapana kya kusumama bakuttewa oba eno ndaba nno kumbe bakutte eri. Ndowooza bakutte eno. Baleka bano baali bayizi ba njobe. Nanziri afiira ku Kabanga, no Kabanga buli wakwata alekawo omusaayi. Ekyo kiba kiraga omulabe w'oba oyise. Njagala kujja situka. Yalemeddeko muneye musajja we gw'ayagala. Ono gw'afa naye oba mu mbeera ki oba ki. Kaakati omugezi ng'alinnya omuti. Nakabaale mugezi ng'alinnya omuti. Ye Nsingo Samuel. Nsingo Sam. Kaakati bano batuukidde sayidi wano eno, omukazi wattu omulwadde ye adduse awulira akooye, abasajja babaleeta. Batuukidde sayidi wano n'asooka abako byamuzizikazizika. Kumba abasajja. Naye. Abasajja bakyajja. Sirika agasajja gajja tusa. Amugasirika munnange lekera awo ate okukolola agasajja gajja tuwulira. Naye n'akabira bajja babeetooloola. Gira oguma Kabanga. Kabanga we, Kabanga. Kabanga bamuli kabanga embeera si nnungi, baakubye ono. Gira oguma kabanga. Kabanga gwagumye, embeera si nnungi, azzeemu butaata okubeera nti akyankalana. Waliwo ali mu muti waggulu, yalengera ebiri ewala, yalengera ekiri ewala, neyetegereza neyetegereza. Owulidde? Kimanyi abasajja akabira kano konna bakazinzeeko dda, abasajja b'omu lubiri ewa kabaka. Onoonya ne weweekweka nga ddala tolabawo. Tunuulira ali mu muti, ye Nakabaale nagambye yensiigo Saamu. Abaye mubanoonye, tebali wala ne wano, mubanoonye. Gwe yita wano, yita eno, weta eno. Mulindeeko, ninga awulira amaloboozi. Balinga abawulira amaloboozi side eno. Omulangira yakulembedde omukazi atwala wampaka oba ki oba kiki, omukazi amwetaaga. Bawulira akololakolola munda eno mu kibira, temamanyi watuufu waali. Bawulira akolola, kumba akolola wuuno eno, akolola wuuno eno. Amaloboozi agawulira, abaaye baaba neeno otyo nga tebabali awo, nga tebabali awo. Kaakati omukyala ye tugenda naye, naye oyo ye mumusibire ku muti, oba empologoma zinaamuli oba bisolo ki, aizulu mumusibire awo oyo. Oyo sirina kyemwetaaza. Ekiri wano, mukyala bamwetisse, mukyala bamwetisse. Kati saawa eno order zifulumya empya, omuwala baddayo naye mu lubiri, ate ono ye bamusibire ku muti, oba bisolo binaamulya oba nkimazi ezinaamulya oba mpologoma, oyo mulekaawo. Saawa kubanga tudda mu lubiri. Kati kumbe waliwo ali mu muti waggulu alengera, ye Nakabaale. Aza tuyakanda kulaajana naye nga talina maanyi, bamusitudde, tosobola kubawona. Yagezaako alaajana ayite Kabanga, naye nga ye bamwetisse bamutwala Nanziri. Ye Nanziri Nambooze Sara amanya g'obuzaale. Kaakati ono ye basazeewo ye bamusibire wano ku muti, mbwe ebisolo binaamulya. Balina musibira wano ku muti, ebisolo binaamulya, kuba tebena kye bamwetaaza. Ye mulangira mu bwakabaka bwa Kyaggwe, bw'atyo yembeera gye yeeyisaamu, yeeyisiza ddala nga mutujju. Bwe guba mukwano ayagala byampaka, ebibye si bya mirembe n'akatono, tebiriimu kuteesa wadde n'akatono. Kakati musajja mukulu bamusibira awo, oba ebisolo bye binaamulya oba ki kyonna ekijja kijje, bo batwala muwala Nanziri yekka gwe bagenda naye. Hey, boss, kiwedde, ono tumaze omusibira ku muti, ndowooza naye bwe tweyongerayo. Naye ng'ate mu muti waggulu eri waliwo alengera, yasirika ng'asigenda kwogera kintu kyonna, bamusibe, kubaawo okuvaayo n'oyogera ekigambo kyonna gwe amafumu gaba gakuyiseemu dda, amafumu gaba gakuyiseemu dda. Sebo gayi bamusibira ddala wano ku muti ne bamunyweza bulungi nnyo. Mukazi atwali eri alaja n'awoza awoza Kabanga talina musango, naye nga munaye omusango gwakwagala mukazi, ate omukazi munaye omulangira yamwagala. Bagamba nti akusinga akubya gwokutte oli, kasita aba nga akusinga aba akusinga. Gayi bamusibira awo, bo ne beeyongerayo. Naye ng'ekirungi kyaliwo abadde mu muti waggulu ng'alengera Nakabaale. Yagamba baaba mulangira agenze abuliddeyo. Kakati bwe bamala okugenda, bwe bamala okugenda n'asooka avaayo mpolampola musajja wattu. Awulira kyaliwo aliwo ayiriitira. Si yali mu bulumi, baamusibidde awo. Oli amusinga kuba oli munnange mulangira. Mulangira amusinga. Kati omukazi amututteko ye alese bamusibidde awo. Nga zireeta Nakabaale. Naye muganda wange ng'obonyebonye ebintu by'omukwano bino nga si byangu. Laavu nno bwetyo bw'ebeera. Babadde bamusibye ebibowabowa. Kaakati Nanziri ye bamututte. Ono ye n'amusumulula nga bw'alaajana Nanziri atusse bannange, Nanziri atusse. Mwana Nanziri atusse, go ge mazima. Nanziri atusse. Baamukubyekubye yenna yenna awulubadde musajja mukulu. Mukazi yamussa. Nanziri bamututte mu lubiri. Omulangira yasazeewo ye muwala gw'agenda okuba nti awasa. Wa mifumbi wa mpaka. Ajja nnyambeko kuba sijja kusobola. Akati agamba kangende mpite muganda wo ndowooza ajja nnyambeko. Kuba amazima gali nti nnyinza obutakusobola. Nanziri ye. Nanziri ye baaba. Nanziri nze mbeera kuba era ggwe. Naalibadde mmuviirako ddala. Sajja lizitowa. N'agezaako amusitule musajja wattu amuggyewo wano. Naye ng'amazima gali nti naye kennyini tamusobola yekka. N'asooka amuwummuzaako sayidi eno. Kaakati eno mu lubiri, mu lubiri abataka bagenda maaso n'okunywanywamu, balina bye banywa. Muzzanganda muguwulira. Kati guno gwe muzzanganda baagunyweranga mu nsuwa. Ate munne yo mu lubiri buli kaseera kubeera kunywa kugamba kucakala, kudigida. Sinanywa ku mwenge muzzanganda guwooma guti. Guno muzzanganda. Ekiri wano buli omu agenda maaso na kubeera ng'anywa. Ekiri mu lubiri kabaka yagabudde. Ate bw'aba asiimye n'agabula tewali ayisobola kugaana. Kati nga ne chiifu waali wano ebbalibbali lutaakome. Bukyanga agabula. Munne bukyanga agabula leero ate yagabudde bannange Ssaabasajja. Katonda waaye. Yagabulidde ddala bulungi. Firimu egenda mu maaso nga bwe nakutegeezezza. Bangi firimu ziyereeta era nga bulijjo firimu ez'omulembe ddala. Firimu bakyaleeta, bakyaleeta. Sajja kusaaga. Omusajja. Ne bagenda mu maaso n'okubeera nga banywa. Kali ssaawa eno mwami Lutaakoma atandika okuyisaawo ebibye. Abagana eddala lwaki temunnyamba? Mbadde nina ekirowoozo. Alina ekirowoozo kikyaleeta musajja wattu. Nga atutte muwala wange ono. Ye akiraba nti mulangira yalivudde ku muwala Nanziri atamwagala. N'atwalamu muwala we kuba muwala we naye mulungi nnyo ate yatendekebwa mu mpisa. Luvaawo. Ekyo tukimanyi. Mmanyi buli omu yeeyagaliza. Buli chiifu yenna yeeyagaliza. Girira alina kuva wange. Kakati nno ssaawa eno. Buli kirungi kiva wuwo. Nakugambirawo nti muluka gwe wange. Kati buli omu nno yeeyagaliza wawe. Mwami Lutaakome tewali amwagaliza. Obeerawo ng'okimanyi, saagala tukikayaneko. Engeri gye mboogerera, mbadde njagala mwenna mube bakkakkamu. Ffe twakkakkanyira. Ano kati ssaawa eno abadde asaba bachiifu bano bamuwagire. Bonna bakkirizanye ku kintu kimu. Omulangira bw'abanga ddala asazeewo nti agenda kubeera nti afuna omubeezi. Atwalemu muwala we Mbaatu. Gw'oyogerera. Naye nga Mbaatu gw'ayogerako ye yamugobadde ewaka ne nnyina. Bagende. Nga ssaawa zino otambule nkuviire, tokiddangamu n'okyogera. Buli kimu agambwa. Batandise kuyomba nno. Tebakkanyangako bano ababiri. Kiddangamu kikome leero. Tewali gw'oyogerera. Abo ababiri tebakkanyangako. Kuba Wadde olunaku olumu bwe luti. Kabaka yagabudde, saga ono tujja mu mbeera. Baagenda maaso n'okunywa. Kaakati nno akaseera kaatuuka. Omulangira atudde wali eri waggulu ne nnyina ne n'omumbejja we bali mumbejja mulangira ne maama. Ekiri wano mu lubiri leero ke kaseera omulangira abalage omwagalwa. Atuuse musajja wa Kabaka. Baba nno bakyali awo nga babagamba nti ate musajja wa Kabaka atuuse. Musajja wa Kabaka Kabanga atuuse. Kabanga atuuse. Kabanga gundi. Omwana muwala mufo ky'okugwa mu kifuba ky'omulangira yadduka anoonye Kabanga. Ogambye aliwa? Okakasa nti eyo ali ku geeti atuuse. Kaakati nolengera embaga. Baali bamanyi Kabanga afudde. Kyekyagezeza mbunyonyi ku kire. Wulira ekiri wano. Mwana muwala yadduka misinde. Naganze neeyagalira Kabanga. Era okulabula eri bahetta ne babusaba ono muka. Neeyagalira Kabanga. Ebyo eby'omulangira y'amanyi. Seba abadde amulabiridde bulungi amutyuninza akaviiri kyekyo akagoye keeko. Naye abawala ku kigambo ky'omukwano. Omukwano gubaziba amaaso ne gubeerabiza byonna. Era omulangira yakwata bukwasi kkubo n'avaawo nga si musanyufu. Kati Kabaka agenda otuuka wano. Kabaka abuuza omulangira, mutabani wange akutte wa? Tebategedde nawa waayise. Agenze eri, mulangira agenze eri, afunye Tebategedde gy'alaze. Essanyu lyo lye tulina. Kale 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 muwage. Aga kale kale muwage musanyuke maama. Nze ani abalemesa essanyu? Eno nno firimu erina ebitundu ebirala. Wano si wejja okukoma. Tulina okumanya omulangira yazzaako ki. Ebadde emanyiddwa nga Obwakabaka. Bwakabaka bwa Kyaggwe yebadde firimu ku lutimbe. Bazanyi babadde bangi nnyo. Era nga bangi firimu zibe batuusaako nate era nga bulijjo Ivan MC n'omutindo tusinkane.